Bambalira abasajja. Na bufumbo bw'abantu. Bwe ngenda bwono as long as nchali mulamu. Lwaki oyina ettima weeritio? Si ttima. Abasajja mubagalire mubikomera ng'embwa. Otherwise, omusajja agamba ngenze ku mulimu. Abasajja bakole batya? Babagalire munda ng'embwa. Ate nga kubuulira amazima, like it or not, bana bakyala abafumbo balaba. Be batuma abasajja baabwe okwenda. Alani odda ye waka n'ogamba nti emirimu gyange kanjiggalewo kati nzireyo waka nsange famire yange. N'otuuka ewaka gye wanditandikidde awo w'okomye, omukazi n'akufuukira omukazi. Okitegeera? Ng'akola ki omukazi? They are too dramatic. Omukazi ye muntu gw'osanga ng'akaaba n'omubuuza ekimukabya nga takigamba. Okitegeera? Balina ebiziina bye bambala ewaka eyo. Mwizo gamba agenda simantana. Okitegeera? Whereby nti haja asobola okujja ewaka n'omwambalira ka night kali transparent n'otabula mu ggi ng'olisiika bw'oti n'agamba subhanallah. Ye abakazi abafumbo byasirikidde bangi gwe by'otajja kumanya nti ng'ojja munako for a few hours akulage mutima mulungi kati naye nga Bible olina empisa zembi. Oyo omusajja nga tajja ziraba. Naye ng'omusajja oyo agambye kanve makambeko n'abiba. Tegusana kukwira mwaka. N'ogamba omukazi yayitanga mu bingi byesalabanga nga lina omusajja ono. Alani abakazi banyigirizibwa. Alani amukazi omufumbo mwange ekitiibwa. Abasajja bangi nga tagula na mmere waka. Nga mukazi yagula emmere. Ng'omukazi agula emmere, awa rent, masannyalaze, fees w'abaana, parking w'abaana, buli kibuga kiri ku mukazi. Alani, naye nga bali mu kikomera. Alani, 90% of men, 90% of men bafuka bifaanani mu nnyumba. Bano basaidi chiki bavuganya abasajja baffe speed, kuba ye akuuma class ye, okitegeera. Nze mbadde nsaba tulabike bulungi. Abakyala bafuma mulabikire bulungi abaami bammwe though ekyokwenda bati omukazi era okulabika obulungi kyabuntu okitegeera n'abaside chick temumanyire abasajja baba bakazi bamusanze n'abasajja baabwe tekiki tekinyuma okujjako ng'asusse basuka muwe tobeeranga singu ng'oleekana mbunze abasajja bankwata naye buzibu bafumbo that is not a reason okitegeera ne bw'okinoonyereza mu nsi yonna mubaka mubakiri magezi abasajja batono ku bakazi kiddamu mu buloge obwoka sula ddalu obwoka mu buloge GNS Plaza, chekizimbe kati okutambulira zi business, kiri ku Old Kampala, mu maso g'omuzikiti gwa Gaddafi, kuli kama duka ne supermarket, omuli kalonda yenna gwe wetaaga, gatta ko space, w'osobola okuteeka office ekika kyonna, tulinako hoteri amatiribona, eya GNS Hotel, eranga buli asulayo, spa, steam bath, sauna ne massage, kwasa aerobics, byonna afuna bya bwerere, tulina conference hall, omuli screens zigagadde, ne projector, kale mu abalina meeting z'embaga n'emikolo egy'enjawulo, mwa muludde, ekifo kigazi bulungi, atenga n'ebyentambula byangu ddala, anti tuli ku kubo. Tulina parking ingazi mu basement ne lift kwangu izo bulamu na wana kusumbukana na madala ku GNS Plaza kuliko ne office za URA bwe naye galo kusasula omusoro lubalu temya lwaliso simu wandika noti musanvu musanvu bili mwenda musanvu mukaga mukaga bili munana oba noti musanvu noti mukaga musanvu mukaga noti emu noti noti okay kale ku mukutu cruise exclusive Alan Cruise Gemanya nyongero bani za kuyana jimsinzi dokubanga mtulabira naffe tujja sigalanga ate oba oli awo tuweereza binyuma na birungi byereere tuli proudly powered by Avian Natural Herbal Toothpaste mwabatera okuŋŋambala tufunira ku toothpaste wa jojo wuno wano ku mmeeza wali bulungi nnyo n'ebizigo nabagamba ebizigo bya jojo bino tebyerusa just bikulika ku nacho naye oglowinga bulungi akasukaba kalungi biwunya bulungi teweetaaga perfume gwaina allergies mu perfumes bichi kyonna kiba kyawedde dda tuli proud by Africa on tours and travel Maros Bridal Center ne bannaffe ab'amapalo pads betutambula nabo okulaba nga embeera etambulira ddala bulungi nnyo nebasponsa abala nja kubongera mumaaso awo onakolayo ku show ku channel tutandiseeko show yaffe tujja gishootinga nga tugenda kwogera olunaku lugishootinga but then maaso awo tujja kulaba but every week ejja kubeera nko kuno ku channel where ladies come nange mbeerawo ne tubaako ne byetunyumya so olunaku olwaliro nina mikwano gyange ebiri they are all from TikTok naye nga balina emirimu gyabwe era egy'enjawulo gye bakola TikTok si gye babeerako nti kwe balya just bakolerako bukolezi abamu fujjo lyabwe abamu kukyankalanya abamu kweyogera bibaagala kati nga Alice wuuno ayogera byayagala proud side chick naye wuuno waali so mbalina olunaku olwaleero
we tulife na okulaba nga ate show etambulya dala bulungi nnyo bulungi dala mkade kano nja kusokerwa Alice asoke ye yanjule kweno show ya kempia jetu kendo kutondao neri nya tididi iwo so neri nya nalio solo dite kamu comment section wansa tujafune eri nya kare buza kupatula atandikirao ndi mlokole Mkama yebazi wabulu ganda asijaba sabida Nze Namale Alice, CEO Namale Electricals Ndi mchala mfumbo Namale Electricals wako lachi? Namale Electricals Tuine vya masanyalaze nyumbo jimpa ya kagwa Nenji wa kuva ku earth road paka kumatala switch socket ulichimu Echi wearing ama yumba nchina Sangi wa mchimbe ku Zai Plaza. Yeah. So gwe mulungu gwe we kozesa. Ne kozesa. Tebang kozesa angako. Owe kubavubuka emirimu. Sina mirimu. Yeah. Kale. Side yeno tuina proud side chick. Mwenga mumani TikTok lyakozesa. Sai sokula. Kale na kwasanga. Buza kubatulaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mtia abalabi ba Alan Cruise. Exclusive, right? Yeah, cruise exclusive. Well, amanya nze namubiru Habiba. Namubiru. Namubiru Habiba. Namubiru Habiba. Mamba. Mamba. Ndi mka ndi side chick ndetinga msaja mfumbo. It's not content bya dala. Yes. It's not content. So. Yana omwana no. Ndi mtu wa business, na business ezenja ulo. Nina di Habib's Bakery, kola snacks. Nina Beauty by Habit tunda wigs ngoye nsao vya bakazi nina di Habit embroidery and sweaters nkola badge and all kinds of embroidery nina nendala jendi mukukola ao ya game PS PlayStation yes osmanyo zita nyango mtu yo oli nkola ko buy the PlayStation nikola bikola na yaba zadde baba bamanyita abana bayibona onika nenga bikola na abana okuba cent ateka tinzi nze nata de business. PlayStation, oli plan de kid, mwazi ine waka? Sidi plan de kid. Lwachi waita proud side chick, kutuandikida? Proud side chick, because, first of all, side chick, opeda girlfriend wa msajia mfumbo. Yes. Ati lwachi nita kako proud, it's because ndi proud, okuba anti ne ya gali demwecho. Nchifunye sinzira. Nenga biadala? Biadala. So, odetinga basajja bafumbo oya si basajja musajja mfumbo ne kati omulina mfumbo nyo and you're proud very very why Alan gaya no yansanga kuba siri plant yansanga siri na chendi ashitegera by then abaliwo story sija jidam nalinga ne daddy nsikira mu kalai tambuliza ku boda bichi we yansangira na nyongera ko Beauty by Habit kati iyo siasikira kala ina abakoze bamaze wiki sikoze ushegera nazija ku boda bintu ngebe yakuja ku boda nagulire motoka kati musajja wa muno mulemede ko tomuta siku mulemera ko kubasijukira kumuita nge motoka eri manyago bamanyaga musajja actually yampa sente ngende neno nyeze motoka nene kuba nenja ulo yakuwa sente Mena msaja mfumbo. Mfumbo. Aina maka. Nabana. Nemchala wachi manyi kati. Toina buzibu. Ala nibuvewa. Nemchala ina kuina ko buzibu. Taos abuyina bunti. Bunti. Fresh to muta kati wakali wafunamu. Oli mulekero msaja wa. Mwagala. Wanji? Mwagala. Mwagala. Ali sawe tulaga. Alageo. Tanga mtunira mukudalira. Osobola okubera proud side chick Alice. Nze Namale. Gobonda abafana ba side chick. Okubanga so ba side chick. Gobonda ba. Yeah. Eno show wetu wegendo tandikira mu manyawo wakati yawo. Wetu gendo okubanga ate tutandikira. Nja tandikane awo tugenda koma wawo. Cause white up kia feyo na ko lalero. Weekend etandise nga Faruku yakoze interview ku Haji Bakaluba. Amawulire gasoka ne gatambula nti gwe oba gowejjayo oba bana oba TikTok yakujjayo
nti haji tomuta haji bakalo era nofulumya bu video ngolinganga togenda direct ine ngolinga sosonya abantu ne bakuvuma abantu ne bagamba bino abanda naye katandikia interview Faruk je yakoze haji bakalo yavudeyo na gamba atya Alice. Actually, I was so disappointed in Haji Bakaruba. Kubanze ye muntu gwe mbadde manyi nti yewe ekitiibwa nti oba ensonga ezitali budde nga ensonga ezibamu bano ba side check tasobola kuzoogerako. Naye ate naziwa obudde ate nayogeramu bubi nga ga proving a point ate nabyonoona. So Haji yagambye ki? Bamubuuzizza ki? Sigenda biddamu sanga kuddambigambo kuba nyinza okyogera obubi yes naye nga ffenna twabirabye yazzemu yes n'amwegaana naye yayogeddemu nnyo ebiteetaagisa omusajja ategeera nga mufumbo nga yeewa ekitiibwa ebintu yali biwadde budde he felt guilty ate nga at some point nagamba ne Bakaluba nga ye muntu alabika okwewa ekitiibwa tasobola dating as such side checks tasobola yana gamba ko ne mukwano gwa rima ne mugamba Bakaluba kuchitiwa cheyewa tasadde tinga mwala ango ya vabe wat ne yeso man side check ndi proud tasobola senga ya mstopping adda but ate ya cho kubayo na defending atenga akose bigambo binji yera bisiza nnyo chenjo gamba yani siri sebu siri sine chi takone chigwa tayandi fudenga asidi singa haji so gwe mukulabo okukwo ogamba haji yabadde mukyamu yabadde mukyamu like too much tiwa ate switch mtu omuntu oba ino kiwako comment si buli kijja nti ino kyogerako yani sirise nze nali manyi nti haji ne muntu eyematire nnyo Bakaluba naye ekina kye kyamutiddeko kati ngaze ku muntu ategeera nojja nevayo n'ogamba nti gunda yangala Alice babi kisa kyogerako bwe mbanga mmanyi sikikola so akyogerako naye yakiwadde obudde nayogera irere mungi ebiteetaagisa kati ngaffe abadde timu haji wa disappointed kwanze nagamba tekisoboka haji kwagamba muwala ngu oyo tasobola ayogera nnyo ayogera shuinga tayina mpisa biba tayina mpisa oyo muwala semulaba ningamba musajja kyategeera asobola kwagula omukazi nga abibanyiza aba aseka ashuwinga anyumya wayomba waseka wa buli byonna abikola omulundi gumu ndi mukunoonya wano bigambo bya haji abiba ayogere nga tumaze olya haji bwe yazzeemu ngezaako kunoonya wano haji bwe yayogedde Okay. Nenga we nkafuna. Habiba yakalabye akeddiremu. Habiba ka video wakalabyeko? Ka video nakalabye. Kati tutandike na Habiba. Togenda kwa submission yo. According kubachala ni ba TikToker. One si basanyufu. Nawe. Ekyokubiri bagamba gwata bulama kaga haji. Haji yakweganye mu video era nagamba omwalo oyo simumanyi simulabanga nako. Tugamba proud side chiki wabadde wesiba mu bumpimpi nga wesiba ku musajja w'abandi. Well, first of all, haji omumanyi tomumanyi mweyagala temweyagala baya yakweganye lyavuddeyoko namwogera ati njagala haji Bakaluba kyenjagala obuza Alan gwenga I love you Alan nteka caption ya I love you Alan ogena vayo gambe mwala nesi bako kuba gwe Alan bahaji bameka bomanyi tubasome bahaji bandi nze caption zange ziliko I love you haji ushitegera first of all haji Bakaluba First of all, Haji Bakaluba, mumanyi nti Haji Bakaluba, ye Yasini, right? Mumanyi nti muzimbi wa mayumba and all that. Nae simulabanga ko physically. Simulabanga nako.
tugenda mpola mtu akitegere bulunji ku TikTok yo go we gambira I love you Haji togama nkonde I love you Haji bakaluba era wabanga inabi yayogedde ku nze kitegezo ba ina kyalabawo ndi when did he feel guilty even kubanga side chicks jagama nti nkwagala na ye tavanga yoko commissioning ati njagalani Haji bakaluba why would he feel guilty maina asajja bakole ebintu bingi mu nzikiza ekiri kino kyatandika kitya tusautandika ku nsulo yakyo n'okutuka abantu okugamba nti oba yeggwe akyankala nyamaka kano mukutandika batandika boogera amannya g'abasajja bahaji banji abasiraamu banji naye obuzibu bwava ku kasaati kenayambala nga ngende China kenakyusiza mu nnyonyi ndoza kafaanana ngaakahaji bakaluba ne batandika oyo Haji bakaluba esati Haji bakaluba ne balina n'ekifaananyi kye baaleeta nga yambadde esati oba yeemu webityo we byatandika nga buli obamwogerako nga nseka bo kye bayita okwemoola okitegeera to an extent waliwo yakomenti nga n'agamba nalabye side chick ne Haji bakaluba ku Sheraton ne bamudamu replyi nga ataano okikakasa n'alayira naga nabalabye era nati ensi ne ngamba waw akasati ke wayambala ku nyonyi kaali kafaana akahaji kalinga ka Haji bakaluba ndowooza banze na isikala ba kali keko sikalinga kali keko kali ka Haji bakaluba neno statement je nakola nti nsula ku nyumba za Haji echanja kali keko maybe Haji bakaluba ine nyumba echanja apartments echanja kuba nchogera nyo ngamba sasula rent nsula ku nyumba za msajja oshitegera nibagamba oyo Haji bakaluba ya ina apartment echanja ninga nze ngo omuntu sigama nkonti Haji bakaluba kino era nalabye interview ngamba wow edda twagamba nga nti abantu abakulu actually bebuuzanga nnyo ku bantu abakulu okitegeera I was also disappointed kuba nange mbadde mu respecting nga omuntu ekitegeera ne lwaki obadde tovaayo kwejja mu ekyo ekifaananyi kifaananyi kikye nayogera nti ki anti bano nga boogera ntabanga yoko gamba nti Haji bakaluba lwaki okliyaringa obanga chasinga clout okitegeera lwaki manneewozaako ku kintu kye saakola oshitegera atate ya sounding the guilty by the way let me clear the air he's innocent oshitegera Haji bakaluba is innocent he's not my Haji he's not he has never simulabanga nako nze temuli ba mukwano toyina namba yeto simumanyi si actually mumanyi Haji bakaluba yasini ne simulabangako I've never met him. Yari akubide ko ngere ibintu bitambula. Bazi actually n'abantu abankubiranga esimu njya kusiba bichi ebintu bwe bitu actually nabifunanga ko ne namba nenzi. Yeah. Ne kati nze nga oba nina chimpa goba naturally sitia. Nga ninda bansiba. Ne sina ya nsiba. Simply because teba ina evidence eraga. Ne nga nafuna amasimu ebiseera ebyo. Naye simumanyi. So you're clearing up the air. Haji yayogedde kitufu. Takumanyi tomumanyi. Simumanyi. Yayogedde kitufu lwakuba yeye yakyogedde ate mu ngeri eni. Eri childish. Mu ngeri emanyiiro. Eya akamanyi. Actually nze nsinga akamanyiiro. Actually let me. Yakyogedde atya? Anenge gye yakyogeddemu ng'alinga anvuma okitegeera. Living other factors constant. Alan. Ni Haji am dating teri amumanyi natekayo ne ka video buli omu ng'ensingo zimuluma okitegeera ndi wadde mbokola buli kimu nanzijayo mu kkomera ekyo kyo nkyogera kati that's why byenkola mbikola sitya nze nali wadde mbokwanukula omwami oyo nga muvuma naye ku lw'obusiraamu eddiini yaffe tulagira kintu kirala nnyo tulagira oku respecting abantu abakulu okitegeera so nagamba kankyesonyiwe nze muli Alan Alice bw'ontunuulira bw'oti omuntu bw'andaba bw'atyagamba oyo muwala tategeera naye ate in real life nze waliwo ebintu byenfumintiriza ne ngamba kati kino okitegeera nze nali wamwana kula bubi nnyo because in real life I have nothing to lose nze sirina mwana mpita maama sirina nazaala sirina sezaala maybe ekintu enyinza okutya nti famire yange naye nze nga navuddeyo ku blastinga muntu ku blastinga nga sirina kyentidde but I respected him for the sake of our religion ne ngamba kamuleke nti Haji okitegeera yeah that is it. Chikoze bi nyo kubanga sobola kufuna ano bigambo Haji geyogedde wano. Kubanga mbadde njagala nyo mfune eddobozi. Okaina biba. Eddobozi. Biba. Okaina. Ka video.
Wadi wabaka recording hawa novimanyi. Baka teka yo. Kumanga. Chiba chiru njinyo kuhuli devi gambe. Kukama no mtu wata nalaba. Obaba leta nauli da. Akulati ya. Alabe. Alabe. Then. Kumanga kati ata abiba kwa gamanti. Chamu nyizizi. Wadwe chamu nyizizi. Anna. Zenzera vana. Njira vida wala. Okay. Mukakati faruko. Tusobola kubana muntu ngata tasobola tabanga na kuna number yo tete tagama ngati onina ku missed call yi. Tuli taina ku missed call. Wataka missed call. Ajilete. Eh ukoga wola dada na kafana nyina kabula. Naina kagana nyina muli mwisa. Allah. Naina ayuga so malai Uganda bagale yali sati aba na Uganda chibozi ne bachikuta. Nakugambi umuntu bose tuka. Ngubobera mu family ya muwe. No ba ko chokola nga gwengo situse. Abantu bayinza obutagandi faruko akoze kino. Na ye gwe subira ataina busobozi buchikola. Yachikola. Wachikola. Gwe muyinza obara banga bakola ki? Bana ko chimanyi faruko yakoze kino kwa ndi. Gwachi. Mu bangu wa mangu kwe identifying anuri. Okusinga gwali wa nguru. Simanyo bakengeza za ko kuisa. But in a constitution, eri and written. But if we're in a society, eri na pain, ya man, be identifying no awansi, okusingo wa wakuru. Era kakati na mkwa yodi aso kubwa uli na mboza, nite yoke na linyari ye. Yoke, wenewe wako damage, tachituwa na angachi, nanzo mga aku, abanda uli. Mama, mama nyigiriza abantu wakubanga. Kuchitegele. Nibundi wakati mwa mwisira wogamba atobuzibu ku TikTok gulo bagwera haji bali itagwe oba chicho ba atikati ye ekobera nyoba e picking a location ne manya atikati tuli Uganda content wa Uganda yes. So if it is haji content wa Uganda muhaji tuina maji bakalubaye ka right actually za bintu ebinswaza saka na biogera ko because it was really disappointing Oba biba bakweganye nonyiga. Okunyiga. Kuba okunyiga kuvira dala ku mutima. Ala na biba izo banga bamweganye na anyiga. Zo kunyiga. Kuba munyivu. Nze bwenyiga. Tokera ku machate no jaya no no. Oli munyivu. Nze bwenyiga ndeto obukakafu. That is why boya yogedde na jayo ka video. Nga nina haji wange gwe nkutte wenti. Oshitegedde. That is why boya yogedde. Nenzi jayo haji wange. Na tenze bwenyiga singa kibadde kituufu. Mbadde njale tobuka kafukumi. Kali gwe kya kunyimbi yayo gedde. Na munkaka. Tewali kya nnumye ku ekyo because si kituufu. Ekya nnumye ku byonna tibulijjo mu respecting. Ate ne ye ne ayo kya. Yayo kyezza. Respect eyo nayo na kuba like it or not. Wali abantu bangi nnyo. Aba mu degrade nze kangambe. Okitegeera. Singa ya sirika na sirikira ddala walibo ya sirikira tenga bichase nnyo atishandira bise kirungi naye ate yayocheza to an extent nti ku 10 ayinza nokuba yafiridwa abantu nga 5 abadde bam respecting Alice haji ate ina kudamu haji nze mbadde nagambye mulabango omusajja w'ekitiibwa nabadde musuubira okignoringa side chick na sirikira ddala babanga manyi nti tachikola At some point, nagambye oba bateso n'okupisto. Nagamba kambeyo negaani. Ati na ono musanze munyivu. Nengamba oba bamchayi haji. Sibitwagera ebintu byabwe nenga ajja okuvaayo tekyabadde necessary. Musajja mugagga talina nsonga lwaki aba avaayo kiralinga abangi baboogeddeko ne basirika. Naye nze giving my opinion ndabanga kale ku side emu haji alaika kibadde kimutamye. Teri yali agambye ku Haji. Ono omwana ye si kusaidie. But tavanga yo gamba nti I'm dating Haji bakaluba. Tekibanga wo tavanga yo. Baleteyo ka video nga nkyogera. Tabambi tagamba nti I'm dating Haji bakaluba. Yagamba my celebrity Haji, my rich Haji. Tayogeranga ko. Kati Haji lwakyaba akifunamu obuzibu. Kwa sengono yavewe nagamba nti Haji bakaluba wachi. But Tavanga yo. Singa anigama ati guni muwanvu muddugavu mutono akola bwati kati gwe novayo n'onyiga. Lwaki oba onyiga?
okitegeera lwaki oba onyiiga. Kale tugenda kuumulamu katono nnyo, bwe tukomawo twanjire omulamu gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Omulamu gwaffe ogw'olunaku olwaleero gugamba, can you be a proud side chick? Osobola obeera omukyalo owookubiri ng'oli proud, oba osobola obeera omukyalo owookubiri eri omwami omufumbo ng'oli eyo bakukusiza mu kava. Tukomawo awo tugenda okuba nga tutambula. Hogan ne Kim kamera kwe bali bulungi nnyo, Sharifu wetuli okulaba nga tubatuusa ku programu zino bulungi nnyo. Mu ddiro lyo, mu ssimu yo, mu ofiisi yo, onawo oli mu kutulabira. Tovawo. Yesi mugasya kano kankwanjula emami gagesi abakulembera mu education gagesi zonna mu Uganda baina tablesi z'abaana zonna mu bikanga syamusyanga apo oligimo ate nga baina nesiina keyboardi baina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bagisi z'abaana botozi kontaina ng'ogasyeko ne building blocks baina headsets z'abaana baina smart watch zonna ate nga ziri oligino baina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka li PA11 ate ng'osobola kubira ku 0703 699 904 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Mukulike eyo mu bulango bw'abakama baffe abo tukomye mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda mu maaso n'okubanga ate oba oliawo twogera ku nsonga one as a family naddala mu relationships zaffe ze tulimu kati ez'abavubuka. Naawe aliyo maama atulaba omanye ki ekitambula mu bavubuka ennaku zino Kampala. Ndine Alice Namale aina edduuka lye mu Kiyemba awo atunda amataala, atunda mukola ni wiring wiring which then side chick muntu wa business nnyo yagamba nti Haji byamukoledde masavu. Togenda kuta musajja wa munno mpazinga fudde ojano muta ojano muta. Okay. Alice oli mukyala mufumbo oli mukyala mufumbo oyina abaana oyina omwami wo mukoze mwenna muludde mwenna mwezimbye mwenna sente muzifunye mwenna entono ze mulinawo obulamu bwammwe butambula mu bulamu bwammwe okutambula mujjamu Habiba proud side chick si yaliyo yekka bangi nnyo bali eyo kamera abatulaba abali ku side ya Habiba bagamba abakyala abafumbo mwetereze twetereze tutya Habiba bajjo tubuulira ye byakola nabo ba side chick bye bakola mwoba oliawo bibalema but tutandike ne Habiba. When do you fall in love okutandika ogamba nti I can be a proud side chick era mmwe nga ba side chick nga gwe presidenti waabwe nga bwe weeyita omukifuniramu wa kuba olumya mukyala muno naawe oli mukyala nemwenyini alumwa. Nkifuniramu wa nze nga nze it's not all about finance sibya sente okitegeera nekanga ngudde mu mukwano kuba singa byali ya sente kubyampadde emisinga nadduka dda okitegeera kubyampadde singa nadduka dda naye wendi sigamba nti nabirala byembala naye mwagala kazinga mukyala we yanaafa nze nenzirawo naye nga baba mukyala we akyali mulamu wendi ogenda muzaalira apparently katwe tuddako ku kyobusiraamu ndi musiraamu ate nga dini yange njagala nnyo sakazala mwana wa haramu yoyo mwana gwe muzadde mu bwenzi nga temuli bawoowe so bwe naba ntuusa okwagala okuzaala bajja tuwoowa kuba okuwoowa tekwetagisa yita kamera bantu batano batuwoowa wali mu masjidi after ne tuzaala. So oli ready omuzaalira? Right now I'm not ready. Ne wakuwoowa? Nanti okuwoowa oba oli mufumba. I'm not interested in marriage for now. So why are you having him? I'm dating him. I'm not married to him. Okay, what do you want from him? Kicho mwagalako? Ekyokumwagalako, bimwagalako bingi. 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 Wemba ntandisa byogera. Nja kuzirika. Bingi. Naye nga living other factors constant. Wena aba ntuusa okwagala obufumbo kuba sina feelinga kintu ekyo. Kwagala bufumbo sina bifiringa katabimba women out there watching you era bakulaba eno shonji because njagala nnyo abakyala nammwe abali mutegeere
oluso obuzibu kwe buva omwami yakwe bikulya na government mufumbo. Of course no mugamba sikina ko buzibu ate buzibu mbambo jjawo tewalowoza ku baana boli mukyala tewalowoza ku mukyalo oli tewalowoza ku ki olumirirwa otya ebintu ebitali bibyo Alan, nsobola okulumirirwa abaana ba Alice nga sinze mbazaala sisobola Alice singa ali mu kifo kyange yandirumiriddwa abange ye banaye mbalumirirwa mbasse oba okwagala kitaabwe kibatta nedda nze ndetinga taata waabwe oba bba wa mukazi sibatuze sibaloze nze nkola bintu byange okitegeera bwagira ne mugadde wuwo tasula wuwo otya asulawo osula asulawo sikugalira mu nyumba asulawo ngate yeyagalidde asulawo. You're proud? Very. You can't date your own man? My own man, not katika tinze. Quality za msaja kwenye netaga. Enda kuwa ngali 35 and above. Ne mwevali ngabali single? It's rare. Ngapata gira. Bebosa nga mabala, ngabanywa nebatamira, nebafikira. Ne msaja ngate gira. Quality is number one. Musilamu. Aine miaka 3-5 kudda wagulu. Ate kizibo sango musajja ine miaka 3-5 kudda wagulu. Ngaina sente. Ngali single. Eshagera. So, qualities ina kuwa ngali 35 and above, ngaina ku sente. Ngate he can survive in case ngasibi nombu nino kola every day nkola za lero. Ngane waba alwadde mwezi. Ebyo ugagabe bimwe imirira. Eshagera. Kati chechika cho musajja gwenjagala. Ate kizibo musanga ngali single. That is why when nina ali married. Eshagera. Kati gomongera kochi. Mongera kochi. Nze ngaze bwemba mera bobulundi. Sina che muongera ko kusinzira. Taina che yali ngambiye ko nti singa ali agala sente. Sasa so bulu ngamba mpayo bukade butano. Ne kati ku account yange kwebuli ne bwe buba 10 okitegera. Na ye mutwasa okugamba sawa zinofunye mu buzibu ngenda mu court bya mataka no mukawe taga sente meka. Akugamba kati gompe sente meka. Ompe sente meka. Chiche nyizo mugatako okujja ko sexually. Yo sexual omugatako bulungi. Alan. Awo kirala muko. Kirala muko mkwano. Awo nga twatandiseewo. Tusulawo. Tusulawo mkwano. Nene mukyala wa asobola kimuwa. Anti kati bwe obuzibu abakazi bagamba women are all the same. We are not the same. Tazunga. Nandibadde atula wamu. Okitegeera. Oba singa kye muwa yandibadde takifuna walala wonna. Yandibadde afuna ye ate omulala ate omulala. Okitegeera. Naye kati oli mukyala we maama w'abaana be which is okay with me. Namusanga naye. Actually that is even the best part of me. Okitegeera. Tize sikyankalanya maka ga muntu. Sakubira mukazi wa muntu ne muganzi njagala bawo ebyo by'okuprovinga. Mbu obujja mbu nkukakase. Anze njagala muntu wange na that is why we yakimanya yakimanyanga yeye yanonyereza sinze namugamba nakubira teyankubira teyankubira yanonyereza yenga ye muna bakazi bwe mamagukira na amasimu ga basajja na ntegeera namanya nti nyambala obukowe ko we nabuteeka ko unfortunately ngate bumunyumira nabujja ko bibali ne boba. Yagena nakunyereza ko boyambala. Nalaba by then nali ndo msalo gwensalia ko nga naswigida. Nalaba nga nsala nyati yaina problem nga tayagala sala. Natandike swala. Haja aganya okusala. Ai cha. Sina haji nti aganya okusala. Yansango ready nsala. Actually ku bintu bya singo kunjagala ko. Era abira bakati nagamba naye sebo ndi mkawala kalunji. Naye nze yandaba nti nkola ko yankwanira ku TikTok. Yandaba nti nkola yanjagalako kubeera nti nkola na kusala. Tebazijukiza swala. Mukazi we nga si mukozi. Muyonsi w'abaana. Ayonsa nnyo. Mtu nyagala okuyonsa. Tinewe banfudu n'ogimuwa magikuyonseza. Otyoboddemu. Sityobodde ayaga nnyo okuyonsa. That is, she has passion okuyonsa. Alice. Ebigambo side chick byayogera
tubirabye ebiseera ebisinga biviramu abawala obuzibu n'ebizibu kuyingira maka g'abantu tomanyi bugagga bw'abantu gye buvudde busonda omala gabuyingirira nesa kikoweza emyaka asatu obuzibu wali obulowoozezaako omukyala okunyiiga olina akuwoniganaga nja kukola ekintu gwe abakyala batera okwogera bwe batyo anti nze tusaga nnyo bintu byakwogera bwoba oyagala kunkuba toyogera jamunkube ne bw'oyogera olaga nti toli ready nze nina n'abantu abagala abalumirirwa ebitabakwatako onyuma okuyira asidi simple kyangu omunjiire waliwo ne mutu yapositingako simaa nga ndogo baaliswabirabako simple gwendoga kuba posta eyo yagiteekayo sinaba nagenda Dubai awo nali ngwira dalu ku Dubai awo ku airport okitegeera gwendoga kakasa ensi nti nkamaze toyogera okitegeera toyogera gwendoga simple sasaba muntu antiisatiisa by the Alice mukoze n'abasajja bammwe akasente mukafunye sajja afunyeyo side cheek side cheek omulya bwayogera si yeka gye bali bangi what's your comment ku basajja bammwe namwe kati abakyala abafumbo mwenna buliwo obanga osaba osabanga nnyo mukama kuba tosaagana musajja kwana alan newoomukolera ki newoomuwaaki newozala abaana newoomuwa ssente tosaagana musajja kwana ate abasajja taba na mukazi omu w'ebbali abaana bakazi nga bataano abaana bawala nga bana kale asobaako ne gwatongoza nga side chick ne n'abaana abalala ku mulimu gy'abeera ab'emmere buli baba ne categories nyingi naye mbulamu osabanga mukama n'akuwa mujjawo nga talina mutima nga gwa Habiba Habiba agambye nti mukyala musabi mukyala asaba nnyo alina eddiini naye ebigambo byava okwogera ye mwennyini ayina ebbuba ayina efutwa ayina omutima omubi yeeyagaliza ne by'atamanyi ne by'amanyi kati osabanga nnyo mukama n'atakuwa mujjawo ng'ali nga Habiba nti nga n'abaana tabalumirirwa abaana bangi bakulidde nnyo ku step mothers nga they were side chicks oba omukazi n'afa side chick n'agamba kambe n'omwana wa mujja wange kati ogwo omutima omubize gwe naye mu Habiba nganda wange osho bannaye musabenga nnyo kyoba bagamba musabire nnyo abaami bammwe otherwise omwami wo bwafuna omukazi nga Habiba kabaka weddemu ate okimanyi nti alani omusajja taba na side chick omu taba na side chick omu omusajja yenna waayendedde aba n'abantu bangi kati I think obakyogere nti akankireka Habiba ayinza okunyiiga muko nedda point of correction waliwo enjawulo ya sex object sex machine ne side chick kati of course you're a sex object cause mwenyini ani akubuziza omusajja omwogerako ki n'ogamba sex because kiki kyongera ku musajja bingi ngaki Habiba ebintu bye tuongera ku basajja bingi it's about sex okay ngaki like mention like three nobelawo mwezi mulamba nga tema having a sex na bao naye nga wemuli like mention like three nze nkulagira sigenda byogera babitegeera sigenda byogera omusajja bisinga bagamba toyina Habiba tolina byogenda kwongera ku musajja kuba tobirina tobirina ng'omukyalabyebongera ku basajja mbe omusajja omusanze mwavu sima ne mwezimba ne mutuuka wamukizaalira si buli mukazi nti aba n'omusajja bagagaaomusajjaendetinga mukazi nti alina omukisa Habiba Habiba wedde ayogera aze mu budde bwange ogaggawaza omusajja guba mukisa Habiba mukisa si buli mukazi nti aba alan osobba n'omukazi nemala emyaka abiri nga muli baavu n'omuta n'ofuna omuwala myezi ebiri n'otumuka n'ogaggawala Habiba yo nesende bawo zaakuwaako mukisa gw'oli omukyala gw'ogambye nti ayonsa obumyu n'enfudu okitegeera mukisa gw'oli omukyala ate oli omukyala olina n'okumwagala ennyo weesekeredde yes cause omwami aba kuba nga tabikuwa tewandimwagadde tewandimwagadde awo oyogeddemu bukijewo ekyo kyayonsa enfudu ayonsa bi buli kimu akiyonsa anti bwoba obimuwadde kuba muyonsa Habiba naye the last time I checked sijukira kubeera nti mukyala wali hard working ate nekyenzudde Habiba as talking omukazi w'omusajja
How did you tell Umtasako of Koeko? When Mulabanga Tanu me, Munanga Bama, but very funny to Seca. But such it must have gone Balabono. Cat Habiba or your Saga Catagada, Alani, in the Mutemi Yang, the Kenjo, what dance is it? Om Saja and Agayam Kazu Alani, Alani, Olim Sajam Fumbo. Alani Banga, the Mazena, Miaka and Gaina. Oli mukwano wange nnyo tongezangako mu mukazi wo. Nobiramba kwaliwo baani bali mama naka baani nga munyumya. Banyumya ku bakazi baabwe. Alani togeyangako mu mukazi wo. Twafunako ne rumba nti mukazi wo anobye. Tewamugeya. Mwe omusajja ategeera alina amagezi. Tasageya mukyala we. Wadinga mukazi we mubi atya. That's because you want to make side chick asanyuke. N'omuwala ngoli side chick ngoli n'amagezi. Bulaba omusajja ngali mugeya mukazi wo gamba kino kikumba tutu. Atageya mama wange. Mukwano teri musajja ategeera kati kagame abiba n'engeri gy'owogganamu. Teri musajja ategeera Alan nga yewe ekitiibwa nga musajja alina amagezi asula datinga muwala nga Habiba engeri Habiba gy'awogganamu. Habiba yogera naba ku live nusinga Habiba anaabako. Kati akola ki? Sinja tanaabaze. Abera ku live tonyiga biba aba ku live kumacha nga agaya wanywa walya waseka wakaba wanya I'm like banange zinjaga nye mirembe Alan ato omusajja yenanga aina omukazi maka yansa inafuna side chick ngoba mchana mukakamu Habiba nze undisturbing ayogera mba ku live ze nembira ko wente nengwa mukudalu nenzire ngu nengaba but yo omusajja mwanga Smanyo ba naba Habiba. Habiba. Oyogedde ku point no gamba abasajja. Fetuleta ki ebifana ye tubalaga abakazi bebakubana nga. Banga wenno tube oyo omusajja abera musimu. Banga wenno ya mukazi Habiba. Fenno tubera bize. Tubera bize kati nzo musajja so kukonko nanga ndi kutereza lashes. Aso kukonko no banga ndi kwesiga ka lipstick. Na ola kugwako bugwi. Ata abasajja abafumba baine buba. Olimba. Aya. Akuba video call na gamba njagala kulaba nyumba yonna. Muzika mase picture bomusajja teye ku SM. No muzika se picture. Anti kuba abakimanyi oli mwenzi womwagali dosote kamo mnala mu nyumba yi. Tuga muzika. Habiba. Abasajja baba nyumiza. Munange bera bize ku bukoye ko bwange nganje eri kugundi ku dressing mirror ne kola. Nagami nga sinole kila cinema nkwanjula ba Marus Bridal Center. Bano bakugamba nti bakafuluma kutuusa goma sina buli kitambulira ku goma si kyonna oyagala kusuubula oyagala twala emuemu nkugambye gwe omugole weetaaga kubanga ogenda ba Marus Bridal Center baleeta engoye ez'omulembe balina ebitambaalo ebirungi balina amapensa amasufu ennyo kamala buli ekitambula ne gomesi nkugeye bakirina balina buli lugoye ez'amayinja omugole lwagenda okwambala bagambe wawawa nkugambye omugole alwambala buli omu yenna n'asamaala babayise ba Marus Bridal Center oyagala z'ababuuza muganda ng'oyagala ki Baba isi wa Marus Bridal Center. Banonye koto genda kweju sinamba za masimu zezo. Marus Bridal Center. Nagambala manono munu. Yatadeko bukowe kowe na ye. Halipulala. Katibiwa wasajja basiru Alani. Kati oyo musiru oyo mulaba. Kati odating a musiru Habiba. Omanyo musiru oyo mulaba. Ila wande na uli mugamba. Musajja mwoli musiru. Munenge muganda we ya gamba. Olichi mugamba. Kutisaidi chiki oyo ya kuloga. Banasta gafula sabula kuloga musajja. Oshitegera kuba bwe nali mufuna saso kaloga nti njagala musajja yajja yekka soso amuloga mukuuma oshitegera lwaki it's because omanyi lwaki babageya mufe basonga fe tubamanyi nti je muli ate mwete mukimanyi nti je tuli twa tubamanyi twa twako wa Habiba muba mwako wa tuba tumanyi nti je muli Alan oina stage wo tukango mchala nga wakowa au we njagalira dala toyagala we just desperate Habiba believe me desperate no. About what you are available for him chovola baja desperate na about ye, what about him that married stupid man you're dating ageza ne mukazi we it's because you and him mina amagezi geegamu like seriously Alan nemba musajja ye yeah? Ya ngamanya senga nali musajja nandi badde ne matira nga nokuwagala wagazi ate omusajja ategeera aba kwekana nnyo omuwala we bali nnyo yesa aba mwagala akola byakola ya ne no mwala avali na Alice a moment wachimanyi twetwa dating ne bine nno byetandiko mundaga tebyaliwo
tulude bwe nkubalire banga ate nawe tomwesinga olaba kutu nangalo zo mulagako exactly so proud ya mulazo kutunde engalo mbu you see my man galikati ya mulazo okutune engalo do you know why I do that toli musanyifuna ya kankubulire you know shege na banyumira nyi habiba toli omwalanga lirinde mutalwa Ala ni Habiba, a moment sajanga amalini ndo kwagalaga baby ntekayo a moment baby imposting a moment sajanga ali mulavu a moment agamba baby imposting a moment baby nayo nyinyi omutia a moment yes ngo muzungu bagamba people have different emotions ali sendi enyiga yesi enyiga yange so we are all different so kakati nzengaze Habiba I don't know what will happen tomorrow or today Sina songarachi posting msaji ya social media yange twaukane bangambe chi Habiba you're proud of him Alani omsaji atalima wait omsaji atampa sanga ko rachi muteka mu camera na ateka yo bameka chilinganga ko italinya lya msaji akundaga muntu gwani Mtaro Habiba na mubiru mutaro ateka yo shanga shumba abateka yo that is why I've said people are different I'm called Habiba she's zaraud you're desperate I'm sorry to say this woman I'm sorry to say you're just desperate for a married man I'm sorry akuwa kubusento mutono a moment okay I'm sorry obutono I'm sorry to say this in camera zari abateka yo I'm sorry zari abateka yo shiraga shumba abateka yo baba balida abasajja Baba kozeche? Baba balida abasajja. What do you mean? Che, oshagira cha gamba. Baba balida abasajja. Cha gamba. Nti namba bagamba mbo alukunkumuri. Achawo na afunono. Na yoso bolo funa omusajja ngatali mu camera. Ne mwa ukada ngatali na ategedde. Nogwa mulavu endala ngatali ategedde no bela free. Atene songa chi hajo ina mutekayo. Haji bakaluba byasoko okwogera. Te wamutekayo wamusayo tutana. Nabalaga mwetegereze njala za bakaluba nezono. Ngasibye ebimu. Pressure no genda juuliro. That is why namutekayo. Jamujayo. Let me tell you the other thing is. Wallahi billahi tallahumma tallah. I swear upon my life. Haji yangamba kuvawe wafuka ngoma nyikidwa babuye tutambula nsanga abantu abamanyi yakamba mpostinga bagenda kukwana bamanye nti nze bawo sisobola muteekayo simply because bwetwawukane nkyangenda gamba kyabantu wachi titwawukana hidden madamaliwe tebajja kukyawo mukwanze olaba nawe omufumbe yazala baba kyawa oloze saidi chikataina ya deji byennabiika mukwanze Tewali gwe batachawa. Olaba zari atukula bwatyo. Bau kana n'abasajja nafuna abalala nzani omumpi went. You know? So that's why I will never post a man on my social media. Ngambe che gwanga. Bambalira abasajja. Na mufumbo bw'abantu. Bwongenda bwono as long as nchali mulamu. Racho inetima wedi tu. Sitima. Kafuke ala ni pita. Abasajja mubagalire mbikomera ngembwa. Otherwise, omusajja gamba ngenze kumulimu. Abasajja bakole batya? Babagalire munda ngembwa. Atenga kubulira amazima like it or not bana bachala bafumba balaba beba tuma abasajja babwoke okwenda some of them tell you atuma amasajja kwenda women are dramatic habiba tunat now you musajja omugina era ina yonga abo babili abalaba that is not my problem alan as long as I'm satisfied sexually and financially that is not my problem as long as I'm satisfied sexually and financially ebisigadde I do not care oba inaba meka oba inaba meka as long as I'm satisfied habiba Would you care? Singa omwami akubira na gamba nti genda ku kitanda mutabani wange muradde yitayo osobola kugendayo osobola kugendayo bateka ko sente ku account ezijanja ba mutabani we siku zange kwate tulite twina we like nzijanja ba mwana wani che chimuze ala ni sala nda mwana wa mukazi okuja konga yafa atebo aba yafa mekingeshu wanga abe chikache tebaliyo ala ni mwana wa mujawo Omugamba yoze ebintu simply because akimanyi sigwo muzala agenda gamba omukazi ambonyaabonya so okwewala okwono na relationship yange n'omusajja wange akwata abaana be abatwa omukazi waba yafa abatwa either mu orphanage oba abatwali mu bechika ky'omukazi sisobola which bona ayo what do you mean by that like oli mwana wakumekewa I'm the first born was your mommy's side chick she's even married to my father abantu mbala baba commentinga olinga mama but my mother is married to my dad which example are you showing your siblings which example I'm showing to my siblings gwe buli muntu alina kyayagala sibling wange anzira ko sister wange asobola kugamba nti nze njagala fumbirwa which is okay with me nze habiba namubiru my sibling yegundi
She's free to do what she wants. That is why ozala abana. Nemubamu abafumba, nemubamu abadiba, nemubamu asaidi chiki, chisinzira. Ahate kankubulye newe mbabalongo. Nemubika blangiti ye, mutemulo tapidu uto biyebimu. You're too different. Habiba, buli la Alice inga tuli wani. Bichaba chala abafumbo yosubi ya beba ino Tereza mwe. Basaidi chiki vye mkore ye vye nja ulo. Thank you. Number one, sibuli musajja nta ina side chick. Like it or not, side chick ne sex objective anja ulo. Alan, nchinyonyola bwenti. Ame side chick, nchinyonyola bwenti. Alan, yoli musajja. Alice, uliriza bulungi. Waliwo musajja. Waliwo musajja. Asobola ofuna girl, namupangisiza, namukolera business, namulamu potential ekola, namukolera business, namu developing, like namuongerako. Namukuma nti, this is my girl. Waliwo n'omusajja nga mufumbo, nga alina ka girl kakubira buli wayagala sex. Kamuweko. Nga lwaddemu kakubira nga ka sex. Takapangisiza, takamanyi oba nti kalwadde, tamanyi oba nti kafiiriddwa, tayagala kumanya akagala ko sex. That is a sex object. Mutima gungamba. Oli side chick. Yepangisiza. Oshitegeera? Ayaga just proving a point. Apparently, let me stop this. Let me say this in camera. Nze we mbeera. Come to chanja. Behind. No, sagala kubalagirira. Sagala kubalagirira. Yes. Chanjaga lo bagamba. Waliwo I'm not giving them the location. Waliwo shop wise awo echanja, bajja shop wise chanja. Awo wenyini nyini awo. Like manyikidwa nyonyonyo. Oshitegera gwe genda obuze yomwala abera wa. Omalo obuze ennyumba ezo zaani. Atenga hajo ya manyikidwa. Ne bwomwogera anti kati bagamba yoyo. Amanyikidwa hizo celebrity haji. Wako si mtu wa kamera bino bahaji abajja wano ne balekana. Oshitegera but he's known. Tibu omwogerako amanyikidwa si kumanyikibwa mu kitundu but mu gwanga. Oshitegera that is why tuwakanira musajja mutasa dating agundi. Leave men alone. Atete yanjagala ko byakwasama. Yera bwe bamugamba baganda bine omwala ali bulala agamba wange. Wangi, nze manyiche mwagala ku. Ya kuongayo. Oshitegera, which is okay. Nze abawala banji nyoba fobu wavu. Nafa angataina ya daka motoka. Wanone wenfa, alhamdulillah. Wanone wenfa, wabaya mpongayo, wanone wenfa. So point ya badewe gamba anti, bakazi, bichibi wa inokula sima wa side chick, ongambi mba ugereko. First of all, not all men have side chicks. Like it or not. Awasadja wanaba ina bakazi. Katigamba Alice, wabe Tereza. Okay. Sibuli msajja ntaina side chick wabula baina bepa kuba mwebali nga si official ti side chick wabula Alan like it or not women we are dramatic waliwo omukazi atuuka na asukka nogamba nti walai kanfuna yo muntu anzi jacket nako first of all waliwo abasajja bosango izinzo musanga wanonga kuchine chifo nga batudda abasajja bokka naye nga bali mukunya drinks zaabwe alinda sawa zituuke nti mukaaga mukyala we yebakanya addeyo yebakenga yakowa drama. Alani oda ye waka, no gamba nti emirimu gyange, kanjigale wokati, nzire wakansange famire yange. No tuke waka, je wandi tandikidda wokomye. Omukazi nakufukira omukazi. Oshitegera? Ngakola ki omukazi? They are too dramatic, omukazi ye mtu gosanga nga akaba. No mubuze chimukabya nga tachigamba. Omukazi ye mtu akuvuma out of the blue. Chimukabya abiba. Chichi. Kusoli mufumbo tuza chitegira nti. Kati ochimanyi nti. Lekazo kwa mtuwa nsumbezo. Ochimanyi nti. Ochimanyi nti waliwe kakunye nyebikabe wa sajja papiri. Waliwa musajja tugezeba nyuka sawa biri. Waliwa musajja atuka nti sawa kumina biri ya uzigena muemu. Nga Yesu nga gamba. Oh, zira yudi sawa. Zira yudi waka. Zange mchala wange. Nga Yesu nga. Ne wano omukazi nga sawa weziwe la kumina biri obemu. Agamba singa budamu ne budayo. Nga taya gala na kumanya. Ochitegera simply because we Alan oli musajja women we are dramatic to an extent abakazi we can traumatize men no musindikiza nokwe bakane muganda nga tayagadde. I'm telling you sibuli mukazi ochitegera na ye most of the women bali dramatic ochimanyi nti nze ndi side chick na yenze Alan wenyamba lolugwe musajja na ngamba lujem sisobola na mugamba nti ate kati na ye nchukirawo nenge na nendu jam. Nina njala zenkola nagamba zijeko wazikoledde meka zijeko. Nochuka no zijjako. Ala ni wabo mukazi gwo gamba oyamba debiche binaka kati nyamba debich na kuddamu arrogantly in public. Nobulidanga kukakanyiza ngo musajja. I'm a side chick remember. Oshitegera living other factors constant ndi nino mutima omubi nina empisa embi.
But waliwo ebintu ebikumye Haji wano ku front line atayaga na kusala kudda mabega. Okitegeera, women we are dramatic. Okitegeera, lastly omukazi omufumbo bwe bazaalako simanyi lwaki baina engeri gye babeera nga tebali romantic, baina engeri gye babeera nga waba azadde azaalidde eggwanga. Ati azadde omwana ate ogenda mukwatako ng'omusajja nze omwana we yansuza nsumbuwa. Okitegeera, balina ebiziina bye bambala ewaka eyo, muyinza ogamba agenda simantaana. Okitegeera, whereby nti Haji asobola okujja ewaka n'omwambalira ka night kali transparent n'otabula mu ggi ng'olisiika bw'oti, n'agamba subhanallah. Ejjo alisiikira mu ka night. Abadde ka transparent ngenze wala. Nsobola okuva mu kisenge nga ninga bwe nazaalibwa n'omusiikira ggi, n'agamba subhanallah. Okitegeera, naye abakazi abafumu simanyi ani yabagamba, like it or not, abakazi abo bakasitoma baziddira, bambala ziddira, n'ogamba mukazi wange kiki? Okitegeera, so mulimu obuntu obutonotono, wallahi nga bwakyana kitongo, omukazi waba atudde wansi. Men want peace of mind, number one. Omusajja osobomuwa peace of mind and respect, nakiyita love. Okitegeera, weba nti bana abakazi bwakuzaalira omwana aba akulaba nti they own you, anti oli taata wa mwana wato olina gy'odda. Waddembe okukwasamiza akamwanga bw'ayagala. These women balaba omuwala n'enjala n'obukoweko ne bagala guno omusege agutwala wa. Okitegeera, naye nga tebamanyi nti empisa kw'otudde ate oli bulala. The Habiba on TikTok is different from the Habiba Haji gwa dating. Hey, I'm telling you. You're kidding me. They are two different. Haji yangamba ovuma naye mvumamu. Mvumamu. Tandabangako kujako ku TikTok. Tandabangako. Nze nemo ulanga wanda bye ne Haji. Wenzo gamba wallahi si. Amaiti maita akatula kebisewuka. Nze mukwano. Tosana Habiba ali ku TikTok. Si Habiba wa Haji. Era singa Haji yali muzungu. Singala ba TikTok zange na likinga na anyumirwa. Ngatategera bien. Ne ku live abeerako. Ne mukubira simu aina no randa bamba pabulamu. Nagamba ko padde tokogera. Akobadde okaleka. Muntu naye ategeera. Okitegeera. Believing other factors constant. Abasajja percentage esinga tebandi yagadde funa ba side chick, but these wives push them to an extent nti aino mufuna. Okitegeera, n'ekirala kye nsembyayo before alisingata nayogera, tukkirize tugaane, waliwo ebintu Katonda byatonda nga bya kisajja n'ebintu nga bya kikazi. For example, Alan, Alice nga bakubye meeting wali ne bagamba waliwo omusajja asaze ekigambo, bagenda mugoba ku kyalo tugende mu meeting. N'omukazi nga bamutuziza mu kigambo wali osooka kudduka wani kwewuunya. Musajja. Because si bya kisajja, bya kikazi. Tugezebe ku byenduulu wano, omusajja anyakudde essimu. Wali omukazi nga anyakudde essimu, osooka kudduka wani okwewuunya. Mukazi gwe ngendako. Alani, Alice, tukkirize obwenzi si bwa abakazi. Abakazi benda. Naye like it or not. Omukazi nga bamukute n'omusajja ne waboogwa, kigambo kikalirawo yo malaaya. Naye omusajja ne bw'ayenda n'akuzaako, ne bw'odda ewammwe nnyoko akuzaala, akugamba ddayo ofumbe. Abasajja bwe batyo. Kati point kijyogeza okuprovinga. Abakazi benda mu benda simanga yafunye side chick nange kanyende. Draw. You understand? But living other factors constant. Omusajja kayende. Bw'oba owulira ng'akwenzeeko you're tired, leave. Kitegeera. Tugenda kuwummulamu katono nnyo bwe tukomawo. Tugenda kwegwattibwako Rema Ssemambo, then Alice awe submission. Bagambye nti abakyala abafumbo mwambala ziddira, mumusinga okumalawo ziddira, temumanyi kwambala. Kwegamba muwa abasajja, mulumya abasajja emitwe ewaka. Bwe tukomawo twegattibweko Rema Ssemambo atubuulire agenda gwa ku side ki. Tulina side chick, tulina omufumbo. Rema ali biki? Katukomewo. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga aka baby. Tusiba n'okukola enviiri mu buli musono, songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono, ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7268682953. Tewerabira,
Saluni yagenda okujayo bulungi bo nechitibwa cho. Ye Hasi Beauty Parlor, the world of beauty. Tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokusatu. Tugenze okugenda okuwummulako genako mu bulango bwa bakama baffe. Nga Habiba omupiira abula guyuza buyuza kubanga agambya ayogedde nga Alice awuuna buwunyi. Nabagambye Alice mufumbo. Mono side chick. So mukadde kano kennyini katusoke tukirize ate Rema Semambo. Asoka tubuuzeeko bulungi nnyo muwala wa Haji ate Habiba agamba nti ye. Anyway. Rema, buza kubatulaba, noluva nyuma tukubulide chibadeo wano, agundi awe submission ye, tutandikirao. Buza kubatulaba, tutandikirao. Aleba fabalu nje, aba Alan Cross, Alan Exclusive. Manyo luzungu olo, silimanyi nye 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 nye. Nsa nyisobala, aba silamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awe nzikirize ndala mukama ye wazibwe menajemuli, tuwa gala nyo. Amina. Bwetu bati bwetu tandise kitundu kyaffe ekyokusatu tugenze okumulamu nga Alice obaddewo ebigambo bya Habiba sigenda biddamu naye ku bakyala abafumbo omulamu nga fuga onako olwaleero Rema yakatwegattako tuli mu kwebuuza abakyala abafumbo bambi abalina babba baabwe nga basolinze nabo to greener pastures we bali beta agobu yambi, ubate beta aga. According to side chick, agamba ye cha akoze ni cha wade Haji. Ni Haji biyamu laga, ni biyamu gamba. Ni waka. Beta aga. Ila Habiba wa submission ye. Aja zidamu briefly, then okachinge up, then katusokuru huduza Alice. Ate, tutandikilao. Alice, mweta agobu yambi, kutu bambi, gwenalinda biyekoku bao. Mukoze mwena buvuka bwamwe mufunye wakasente mwevuga obulamu sibubite mupangisa embera nunji Alice eri omukyalo omufumba atulaba ali mukulwana ne bawe babeko newe betusa side chick tabamazemu manyi side chick tena manyi gatumazemu kuba ekintu kyogwenzi bwabasajja twakisanga wofe nga bakazi abafumbo era tekusobola kijjawo. Maina akaza abamu tebaga kiwulira. Twakisangawo teri agenda kijjawo. Era nga we ngambye nti osabanga nnyo Mukama n'akuwanga mujjawo ng'alina omutima omulungi. Okitegeera. Ate ekirala wakoze ensobi n'ontuuza n'omuntu nga tafumbirwangako. Nga tamanyi bufumbo kye ki. Nti n'ebyokwogera byampeddeko. Basponsa b'ebyokunywa ndowooza mulaba tekuli mwanguwe amagena maso. Yeah, anyway, ekituufu kiri nti tetugenda kujjawo bwenzi mu basajja. Naye nga teri mukazi atuma bbaawe nti genda oyende. Ate era nsaba kusereba ekiri mukyala namala ate era n'abasajja benda ku bakazi. Yes, abasajja benda ku bakazi. Teri musajja gw'ogamba nti bamusanze ne kapa. Pozoli ng'aliko ddogo lya side chick n'akwata omwana omuto oba n'akwata embwa. Naye nga ensonga nnyingi nnyo maka eziviirako abasajja okwenda. And of which, oluusi omutaba na nsonga. Nga ye nationally mwenzi wenzi. True. Nga ye mwenzi, wali abasajja nga ye mwenzi. Ng'omusanga n'omwana omugamba naye omuwala okola ki naye nga talina ansa ya kuddamu. Nga tamwagala. Ate si buli musajja yeebaka n'omukazi nti aba amwagala. Ng'ono bw'agamba banjagala ayinza obba nga tebamwagala namwagala. Just oli ng'ajja buzzi having a sex namuyo kyamuwadde ye kyayita nti amuwa nnyo but to meet his less kuba akyapangisa. We've seen men nga bagamba nti ono bbange mugagga ng'agenda kukwata ennyumba agizimire side chick agiteeke wali. Okitegeera? Bamuwa ku apartment kwasula. Tasaba bbanga azimbe era agenda byogera nti approvinga. Tasobola. Tasaba kubanga azimba nga oba bali muzimbira. Tuli wano buli wiki waliwo program ya muwa. Alan, we've seen side chicks. Alan, we've seen side chicks nga yegulira emmotoka ne yepangisiza ne yegulira ebimuli nno ngamba ne yegulira ezo bbanga nga ya loni. Katufuna aloni mu mmotoka Habiba ng'opeyinga mpola mpola ku sente zaakuwaayo. Kati ng'ogojja abakazi abafumbo.
Mujja wabanga avuga togira they are those say chicks nga ajja kuprovinga. Nenge bina bya provinga nga yateka musajja sente. Nga yeteka muyenga ye. Tubirabye no nawo oli muto nezo banga egwe yeteka muhabiba. Tawakana. Anyway. Tawakana mweteka musente okuprovinga point. Eri abachala. Tawakana namwe abato mweteka munyo. Bakulidde. Okay. Rema. Munze ne kumlamwa. Tugenda koma wao. Tujja koma wao. Anyway, kamalize ne Alisono. Mwambala mizina, mwambala dira according ngabo abiyise. Tetwambala mizina but abasajja abafumbo. Waliwo point wotukango mukazi gweyitekamu. Mu bufumbo. Ala ni abakazi abasajja banji ngate balabirira abakazi baabwe. Nenga jakwata center as website check. Kati ngo omusajja jakudde waka omukazi esanyu obuli jawa. Bano bingi bye batamanyi bye tuyita mu maka gaffe. Microphone eh poli poli. Bingi ba side check bye batamanyi. Ngo omusajja kajja bye tuyita mu okubenza mu maka. It is my time to talk. Bingi bye tuyita mu maka. Nga ne feelings togenda kuzifuna eri bawo Alan real talk. Ngo msajja yakutunya domu timanga wakowa ngane womwira kusimu ngali mudiro aina gwanyumya naye ngatoge na kufayo some women bali ku point mufumbo bwabwe abakazi bali mufumbo ngabali muzikalina naye ngane wabanya ati bawe aina yo mkazi bali ngatajja kuyomba tajja ngatachakaba ngatengete ngayakowa naye atenga ino bawo no mwa bakuza abana olenso nga single parenting nzibu nyo wakiri oba n'omusajja n'ogamba kakibeere waawo abaana bakirabeko abaana bakyagala nnyo ekisigine nga talina mugaso ng'omusajja talakyabaana kati gw'ojja muyita bebi kuba tobeera naye naye habiba n'oba n'omusajja yomala emyaka etaano sinya etaano kumi wakati abakazi abasinga enwe buli mbwe banoonakulwayo abamasoba married for 1 year ne bigana abamu 2 years abamu 20 years abamu 10 years buli omu alina olunakulwe naye abakazi abafumbo byasirikidde bangi gwe biwotajja kumanya nti ng'ojja mulako for a few hours akulage mutima mulungi kati naye habiba olina empisa zembi oyo omusajja nga tajja ziraba naye ng'omusajja oyo agambye kanve mumaka mbeko n'abiba tegusana kuwera mwaka nga tusana abiba their side chicks are too kaisa nakubira omukazi wo make sim na mugamba mukwano nsaba kunsonywa bwe nakola habiba ojja kwagala omusajja obeko naye omwaka mulamba oba myaka ebiri ndi mulokole nnyo era akuze ndi mulokole naye habiba oba n'omusajja w'omuntu nakuwasa nakuteeka maka kangambe mukazi we agenze oba agavuddemu ogagaddo gazemu notuka n'ogamba omukazi yayitanga mu bingi byesalaba nga ngalina omusajja ono Alan abakazi banyigirizibwa Alan amukazi omufumbo mwange ekitiibwa abasajja bangi nga tagula na mmere waka nga mukazi yagula emmere ng'omukazi agula emmere awa renti masannyalaze fizi w'abaana pakinga abaana buli kimu nga kiri ku mukazi Alan naye bali mu kikomera Alan 90% of men 90% of men bafuka bifaanani mu nyumba and these days abakazi tukola nnyo Alan abakazi twezula nti abasajja bakyuka twakigwamu abakazi kati tukolera nno ddala ddala abakazi kati tusinga ddala abasajja ssente nga tokyamweguyako oba omuwadde sex nga tebikyakulya kati nga waliyo akawala akali desperate tekalina ssente kalibalina okukawa ez'okulya tekakola kalinda mwami wa jaki abakeka akaweyo ku ssente entono zajja obbanga ali kafatebo nazo nga nawe omukyala w'omumaka tezikyakukolera n'ogamba oba nyambadde eddirwa oba neesibye mpeti muno nga tokyafaayo eri musajja nga wakoowa before you submit njagala okuŋŋaanye bulungi then you submit ati kijja kunvaamu okay. Submit first of all nze siri kusaidia abasajja siri musajja bajjagamba mbu I'm chasing clout mbu ame bakiyita batya like ng'omuntu mbu ayagala abasajja bakulaba ennyo not that Alan
abasajja babasabula nnyo abakazi bano benyigije basabula mu abasajja anti abasajja no abiba abasajja yensonga abavaka ensonga ya basabula bavaka ensonga za biba zotamanyi mbufumbo bavaka ensonga ezo katonda abasajja bano katonda asonda abasajja bano linda ala ne liyo wo tukanga bawo oina musabula omuteka mu amagezi ngo ina mulumya ngo ina mulagako ngo msajja oina mufukira kizibu ko musamu amagezi. Let me say something, Alice. Okay. First of all, katuna yatenda basajja bani. Guys, they really hustle a lot okufuna sente. Okujagamba mukazi kwata Gaza Road, ogamba msajja kwata Bombo Road. Tugenda ngatugamba abantu mpayo 10 njale numba. The end of the day, mukazi agenda kuba ni sente nyingi, msajja alinza kwata lina obanga alina antono. Abasajja bano they hustle a lot. Sibuli mukazi nchi azifuna habiba. Nenda abakazi tuli na jambo. Sibuli mukazi nchi azifuna habiba. Abakazi tuli na jambo. Omukazi osobola kubira msajja ngamba nzija wakakuwa ako na akuwa sente. Sibuli omuntu bazimu wa habiba. Banji be bakozesa ne bataziba wa habiba. Let me say something, Alice. Habiba, Alan. Alan. Nedda. Alan. Abasajja bangi nga jabbani omuwala n'atamuwa sente. Sibuli mukazi tibamuwa sente. Omukazi sente ozikuwa guba mukisa. Guba mukisa. Sibuli mukazi nti aliyo mukisa Habiba. Sijja mu sijja. Nango obedda yogera. Sibwe gwabasajja kye kugambi. Oshitegera? Men really hustle a lot okubeeranga bafuna sente. That is why men need to be respected more. Women hustle. Oshitegera? Women hustle. Women hustle. Naye kugamba mazima. Omukazi tasa afa bwavunga musajja. Mukwano toyogera kyo tamanya Habiba. Omusajja tasa afa bwavunga mukwano. Anti ra kubaggo ina omukazi oyagala olikawe wevu. Omusajja so kugamba omukazi njagala kumpaako. Nga yalina tega mu transport kulya ez'okusula buli kimu. Omukazi agenda kugamba Allan njagala kujja yo kulabako, njagala ndudde okulabako. Ajje omugudi ekyokulya kya kunywa omuwe ne sente. You the one spending. Meaning women, wavu wafe, mutono kubasajja. That is why when I say abasajja abaitanga peace of mind and respect. Wallahi abakazi bachita bagamba. Habiba, omusajja ne womuwa peace of mind and respect. Akole ebikulumya. Anto tukamanyi mufumbo kyeki. Kati woba atenga onyumya ggulu. Then you off topic. Ebyensi byansi, ebyeggulu bya ggulu Habiba. Teri abatuma kwenda, abasajja bo benda. Bana bakazi be wakabali arrogant ze gamba omukazi omuzala mu bazi abafu de kuchobera arrogant omukazi omuzala mu bazi mwana nala banga they own you anti ababawe ababawe anti bwe obuzibu ababawe kati gwe nawe ngagwe ngagwe obuyagala own you ababawe abeda baby daddy kati uri nani simu yumweka kane mbuto omusajja gambye sirwagala abamu bali mu bufumbo lwa abana nga ne wabwe tebali nyanga yo yafuna lubuto na alweka kako ne bamugamba arujemu baze kakako gwe abakazi bangi nyo baliye bayomba nenga ne wabo musajja tali nyanga yo nenga te bibo chimaito musajja sawa kwera mukazi gwatayagala I'm telling you this omusajja mutufu ofuna nawe za tatu nakugoba akugoba bangi babagobye ne Habiba ne mbuto zawe Habiba bangi babagobye ne mbuto zawe sibyo nti makamba muteka Rema Alice Sibuli omu afune gundi nti bamuwasa bangi babagoba ne mbuto zaabwe abakazi bangi ku street Habiba nga agenda nakabuto wati nga azunga mukwano toyina kyomanyi nakamba kati mfunye sente kampase okay. Oshitegeera okay. Tukwate mukatono akazindalo kali wa Rema ensonga oziwulidde eno side chick byayogera nawe oli mukyala nawe oyina omwami ate nsuubira nti naye wali odeti nzeeko oba being with someone ne mutambula olugendo olulungi then oba wakati awo nebyononeka nga byonoonya ayinza okuba side chick oba bintu bwe bityo n'abakazi abafumbo benyini nabo gwe nga gwe Rema omusajja aluma omusajja aluma kuba ne proud side chick mukwano gwe wajja n'amagayiro omwami wa alumwa omusajja omuntu yenna bw'owulirayo omuntu yenna yina yingiridde omusajja aluma kati olwokuba omusajja aluma but ate another thing we have to live with the side chicks whether we like or not kadde mwako abasajja abakazi oba twagala oba tetwagala abasajja tetuni kyetugenda tetukyagala but nze nkuze nkiraba nti abasajja abamu bw'atereera alina okufunayo gwa girlfriend nabanga ina amakagi nga ina girlfriend gwapangisa chonga chabanga bagamba abasajja tebakoma kupangisa
but it's a side chick. Whatever you do, never attack a woman. Kubanga omukazi o abakazi bayine mitiba gubide na basajja babirinje. Sinza ganti sagala nko musajja mafumba. Awomba nimbe nza nokufensha. Na ye chesi kola simanyira mukazi. I always stay in my lane. Nze waba nnumbye na mvuma atene kukuba nkuku. Anti kati nze nizo butakonza kati atika adija ateshi side chick nza inza ninzo butakuba nenkocha. Okitegeera. Kati obusungu bw'omusajja bulalamu. Omukazi wabanga akulumbye okujja nga asusse. Waliwo omuntu amanyira n'asukka. Okitegeera. But oliwo njena gava ku bba wange. Sometimes baba n'obusungu obwo oluusi baba ne babba baabwe ebala. Oluusi ba sacrificing. Waliwo ebyo aba sacrificing nga bingi. Soogera mbu nno mbw'oba mbu ki. Njogera kati gwe ssaawa eno. Let me ask you something. No one do. Ani gwe bamuzaala nga talina virginity. Ani kati kuzaala. Because she has something to offer. Okitegeera. That's the reason why you love your man so much. Because he has something to offer. You can't be a side chick on a poor guy. Never. Perfect. Kati oyo gugu. Never. Yamugumira te bakole gore byozo lyako okitegeera kati obibo okitegeera sibina kwagala basajja banga boyagala kuba buli mukazi ayine byama bye ngeri emundaland women nagindo abantu bonna bakole ebintu byabwe secretly but nze kyenkusaba obeereyo kubanga DJ I mean Habiba ene ensinzibu abakazi babi nange ndi mubi no kati gwe kati omuyibo Habiba you're young. The first thing you're young. Whatever you say, just saying. I'm bad because I'm kulumbi. Okitegeera nakuvuma ebigambo bisatu bine bikulumye. Kicho mukazi mukuru kya so kola chesta sabola. A lot. Like what? A lot. Yes, my dear. A lot. Like what? Mention. A lot. Like what? Killing? Eh? Killing? No, I'm not there. But nkugambye a lot. Eh. On this, I'm going to see you. Kati wogama nti bonastandi akotta. Bwokuba essasi obomaze naye bino ebyokuloga. Anti kyenkugambye ekyo and women kati gola kati tushali kufa abakazi asobola okutambula wali nga nyina omusajja wange ndi mufumbo nange omusajja n'antwala n'ankola n'enzikiriza. Waliwo abakazi abo nga batawakala ng'okwata ku bbaawe watch your far nga babasse bangi we've seen this. You've ended your life. Mama wono ochogera. Anti ulira. But kakwanga zalimu nali ndabako ku bintu byo. Nokola statement no gamba. Mtsamwami wange yangulide hijab nungi ati nalabi mujja wange ayamba dem. Yagambe ne mujja ayambala obukoye ko bete bumunyumira. Sigenda kugamba mbu nonze sigenda kunenya cause every woman has ever been a side chick somewhere. Mutu wabane mbaliga tetu yogere. Nedda. Habiba. Kati bana basajja obalaba. Kalinda tonda abasajja. Ate bane basajja mwe muyine emimwa. Omusajja okimanya asobola okwagala omukazi. Nagenda namunyumiza omukazi nga bwe yakola yenna. Kati omusajja akola ekintu ekyo takikoledde gugwe. Bw'aba omusajja ajja n'akunyumiza nti nze mukyala wange takola bwe bati. Believe me not. Ne gwagenda ofuna omulala agenda munyumiza kugwe. Maybe njaga nnyo olugambo mbinyumirwa. Kati abasajja ati bonna babikola. Kati nange babakunyumiza. Banyumya. Batabingambye mbikubuuza. Babasajja banyumyanga okitegeera. But era bw'afuna chance n'akunyumiza. But I thank God. Nze nfunye koko ko. Obulamu bwange kale ngeje butambuddemu. Omanyi nze nyine ebbuba lingi. Kati mu bbuba lyange kyesaagala kunkola kintu. Nze nsobola no nze ekintu kyesaagala kunkola. Ate by the way nakiyiga buyizi.
Era mukazi yena bwe nalinga nalikoze ko mukazi yena sisi anti ali wasubula okuvayo lwakwate tubula mba tuwayiriza I know right eh simanyi nti asubula okuvayo nti nga abasajja being a side chick nsabola okubanga nje but kyesinyumirwa nze aye nabasajja nabachala bafumba by the way muwanye bana bachala amani no budde batuwa muba wanya amani whenever you attack her omongera amani okitegera nga we nayogedde nti omusajja aluma but once wojja n'olw'omulumba hoti n'omulumba n'omuwala abamanyi akulumya okitegera kati nze nsobola okunyiga ne Alice nga twanyize mukwano gwange buli wendaba status ya Alice nyiga buli wendaba gundi ye nyiga kati omutima gwange olw'okuba mba saagala kunyigira Alice I don't even check about simu blocking but sibikebera kubanga agenda kuba nnumya n'oba ali ku bibi ajja kulowooza aliko nze kati nze kyenkola kale siyinza gamba nti oyinza obutabikeberako kozi waliwo ateko kalina okumunyiiga alina okumumiisinga kati walabanga ate aposti nze ngaali musanyufu ogamba ate nogaa kale singa wano ate mbadde naye okitegeera so ebintu ebisinga abakyala bafumbo bino ebintu biruma nze siri mufumbo kyekyenjaga okwogerako waliwo abagamba mbu kama biki biki mugamba buulire bwe muba mugamba nti yes mukama is a bitch what goes around comes around bwe muba mugamba nti waliwo abagamba naawe abanawo bali kifuna just giving an example rema bawo abanga inayo side chick kishegeza naye mama yali side chick right nti naye bikulondoola right ebyo ebintu bya kama bye mugamba mbu habiba byokola naye bali bikukola nze kyebe bati anti habiba manyi webikomerawo webikomerawo wawano nti yo omusajja we yayina okufula omusajja we wanakufula minkiiko because ayina okufuna munno ekyo don't touch tokirowoozaako bati mubibi bwakyo nze kyesaagaliza ku side chick ono ekibi kibi kibi kiri ekyo to attack a woman kamanyiro ekyo kyonze nkyogera ne mukamera sisobola nze ndire yo musajja wange oyo ogamba okoye koye te wamunyumira lwacho badogamba ekyo bwege ya hidden naye nze bwonkubira simu rema onkubira bukubizi simu nonya wobera ne nkuba tula okitegeera nkunonya onkubide simu kwezi saka akummanyira nze singa akamanyiro ne saka muntu amumanyira ate kusimira okitegeera nze kamanyiro kenyini nate bwommanyira ate oba onjoze so bwonkubira simu mbwonvuma ate nze nkukuba bukubi okitegeera yensonga lwaki ekyo kyoyogedde ndina omuntu gwe nalumbya ku TikTok n'agamba nti musima bajja kusiba nze bwonsiba nkukubira ku polisi wenyini nesikola na evidence statement polisi yenyini neraba ki TikTok eno ogiraba TikTok eno nnungi nayo bambi bane TikTok esiza abantu mu mpalana people don't mind their business not at all banaga omuntu ajja kupostinga ennyumba ye ayina abaana be oli anyige nti omuntu yeeraga naye nga lwaki ono bane mbabulireko bino ebintu bya TikTok bambi bireme bayita abantu abaana beeta bekunye ku TikTok abaana ba babusasise nnyo ku TikTok naye mbabulireko mikwano gyange bongera bono napaka ebanzita Mama mikwano gyange abakyala bafumbo mwagala abaami bammwe naye kankubireko lwaki ogamba mbona abakazi tuzira ku saidi agamba ki muleka teri mubi ola kyagamba habiba ine kicham ku mutwe ngenda kutegera nti biba look here habiba ine kicham ngenda kutegera nti banga akwenzeko kutegera lwaki abakazi bafumbo baba bita nga bwogambye nti osobola okuba omukazi teri mukazi asobola kusanyuka nga bawa yayenze Kati changu nyo okuvuga motoka y'ekiroto kyo mu kika kyonna ku miwendo egisoboka ate ku kibanja mpola Success Motors tutunda motoka empya n'enkadde gula obuguza akawunti naffe n'emitwalo 5 zokka mujje wano tutunde motoka ku kibanja mpola jangu ogulira akawunti n'emitwalo 5 gwe munayuganda yenna wevugire motoka osasulire motoka yo ku kibanja mpola naawe aline motoka ngwegala okukyusizaamu gireete tukuweemu endala Success Motors tusangibwa Kyamogo ku Jinja Road okumpi ne bondi ya coin okulira na Pepsi Cola ne tabi eddala ekyaliwo jjala essimu note 7 M2 note 6 note ne note 784 993 2 note 2 Note musanvu note musanvu musanvu munana musanvu mukaga tano note oba note musanvu munana emu munana nyenya satu Success Motors walk in drive out ngo we babujja baba sajja ajjo kugeya mukazi we tagenda kumugamba nti namukola we nti ntibuza kono ayi nina gwe nayina ne tulemagana agenda kunza ne busungu byokoze kumba omukyalo najjula obusungu bikaseera kitegeera singo kunsesa
abasajja buli waleta ebibozi bya mukazi bwate muleetera business nga waliuka business kanayi perfect okitegeera kuba kati abasajja abo bo asobola okuba nga mulingana banalwa kuba yamanyi alina sente ezobasaasanyizaakyogera nga kiruma abasajja amanyi tugamba ebintu okusanyusa ffe basaidi chiki oli mulungi anaza ekyenjawulo kyenina alani ensonga lwaki nsomya bizinesi zange nga ziringa ssatu eyokuna nga nagireeta bulesi lwansonga nzoleeta kasasiro ate nenkulaga eki ekyamagezi okitegeera naye nga kyo abasajja abakazi abakufumbo anti kyekugamba nti waliwo abamu Kale wachi nsobola kuwa amagezi amabi ne ngamba wachi naye muzeeko. Gaba mabi. Omukazi azeeko omusajja. Anobe. Ato noba lwansonga. Ati obwenzi kubaka. Ati obwenzi abenda kubaka za biba. No, naye che government abasajja waliwe. Abasajja abenda kubaka zi. What a man does a woman can do better. Ngaswaza wa. Mono era ngaswaza. Ati omusajja omukomanga ata ebya dabiba. Abiba omulembe gwachuka. Abiba omulembe gwachuka. Bagamba omukazi anya ku desimo neri nga bagamba omusajja anya ku desimo soka kuduka wani okwewunya simu kazi lwansonga ebyo ebintu byokubba munyakulunyakula byakisajja so obwenzi nebwo ne bwakwendako n'ogenda ewammwe n'ogamba maama banyenzeeko nyoko kenyini akuzaala aga mwana wange abasajja bwe bakyuka bamama bakyuka era akugamba kati okuguma okwo kyobola banga nkuga era nga ngamba era nnyonnyola ne ngamba bwe nti nti omukyala omukyala bw'ofumbirwa bubbaawo n'omukwatira mu bwenzi birumakenyini binnuma bubbaawo n'omukwatira ku mwenzi n'onoba you're going to lose a man because teri musajja agenda kujja nga mubi era n'oyo agenda okukwana agenda kukozesa weakness z'oli akuteke mu kintu kimu ati naye amala akole ki agende bati waliwo okuba nti oli omukusajja agamba kuba naekyo kituufu okubeera omukyala omukulu kinyuma kinyuma nekirumya kuba kati olaba abiba ono bawe ne babana bakazi abalala basatu talumwa buli wavaawo kubanga tomanyi biba ayina ebbuba ani kubanga tamanyi nti kati ono biba bawa ewuwo nze kino kyatukako bawa ba ewuwo nga gwolooza gwe mainside chick naye nga talina n'omula leera kati gwe tolumwa you don't get hurt but ono omusajja ono omukazi main chick yeebaka obudde nebukya nga talabye ebbawa of course amanyirawo nti ali muweeza nekyala abiba nze kinjagala maybe mumbuulire abakyala bano abewaka nsuubira ebimu ku ebyo oba neebuuza n'obulwadde buyinza okubaamu ezimu ku fears of course obulwaddeekisooka kiriwe batyosuubira nti omuntu abeerao naga nti saidiki abakyala abewaka bamu tebakozesa bupiira era nze kale oli abeerawo nga yeeralnaffe era tetubukozesa basaidi kiki anga ti kyegambire omuntu omusajja abanna mwe basatu kati nga gwe habiba ng'oli faithful side chickkyogere kya sirimu olonyogebako era ngaali vagi ne bamukwata n'afuna sirimu so sirimu siwabasigamba nti side chick anti kyengezako kugamba anti ogambye naffe fennyini tebatwambalira ani kyegambye kati mu confusion eyo mu confusion eyo omwami wo talina gwe wekka talina mukyala wo yekka naye badde kimanyi waliwo enjawulo ya sex object ne side chick kyokyo kimanyi so long as it's all ja kwenza isagala byogere ebigambo kati okimanyi nti side chick ne wife balina kuba ba sisters kubanga it is one thing penetrating
You can never stop being a side chick. I will stop if at all. Nakatonda maybe I'm quite but for now, even in the 5 or 10 years, Momas, I don't see myself as a wife. I don't. Habiba taina qualities. Obufumbo. Zisusamu saja agenda mteka. Kwanza angoye kufumba mbele chichicho sasa kula kweli. Kuba kugambe na abana bali kukuba bali na abana. Habiba, obufumbo it's a very big obufumbo thing. Obufumbo chi sexy. Chichicho sasa kula. Alice, what is the one obufumbo? Obufumbo chi ono mwana muto. Munyonyo. Mukulu si muto mukulu. Atobuli muto obufumba inenge ya bulaba. Habiba mukulu. Si mwana muto. Buli mukazi wogenda mu menstruation obera okuze. True. Mukura ine bere oshegera obufumbo it's a very big thing it ain't about sex yeka akana kana chakambya obufumbo chechi ibigambo bya bib obufumbo chechi alisi obufumbo chechi actually you can't define marriage nga wotaso ya defining a love You can have sex tonight, very good sex. Because it's confusing. Na yate okuwangula obufumbo. Olina kuba mukakamu, saba Katonda, kola bikusanyusa. Ate obufumbo bwagadde. Kati omunyu nga bwagadde nomanya kati ono bange, yayagala guni nakola sacrifice nene. Osogamba nti nze ka Alice kanejeke ebirungi, sijja genda mu ndongo, sijja kola kyo omwami wange musanyusa. Nga tenze binuma. Basha ino ngamba bugambi. Nti omwami wange ajja nyinga nga ndayo out nga nengamba kansigale ewaka kugamba sacrifice ya amaanyi tulusu gwe ebikuluma bye bijja osanyusa omulala ebiruma oli bye bijja n'omusanyusa ona ine buba naye habiba oyagala ki habiba oyagala ki chombola ba sacrifice nendo kubeya sacrificing oina omusajja ina mbonyo omusajja ina ogende eri na tena we nadda na ye mwe pete singa kuluba nga kuba site che tegeza chitegeza alice chayo gende chitu echachi echambuba o habiba oyagala omusajjo tanafuna bufunyi muntu amuteeka maka owange ayichireresi teri chirumanga kufuna musajjo uone mwezi mbane mtu kae mtu use na kuza I rather be that side chick oshigende Habiba, nze sisobola kuzimba musajja na maana akuzza ko kiruma habiba tanda bakaji omusajja wa mujia anti ulira tosobola necho kutya kibera atali boli musilamu kwacheita musilamu tuni nze kirize gamba teri kijanga Allah tasitageze checho chenyi nange chizimba anti ate Allah chiyageda fe kalenda ya busilamu betwazalibwa batulaga anti kato buwazalibwa bakulaga kalenda iyo era mbyo nebyo libambula mubo byabikolaga bani moment kiba tugamba olowo ozale omwana nomteka uno kirabanga kiseka nekibanga ekikaba kati I can't be. Never say never. Abochiba chize. Kasa wa nafuna msajja agenda mwasa. Abochiba chize.
Tell him, Sadia, take it again. I saw a gram cousin, Gabi, but you're too much. Habiba, where Gumi, where could you come from? My mother's life, don't please. Habiba, don't take things too personal. Where could you come from? All about Ramadan, your work, I won't. Well, they had Jaria Gaba to war with. That is why you are syndicate China. Ramadan, you're not going to turn the cup in a room. Yasindike China naga agenda. Kati omulaba. Kati waitaka kwa muzambi. Ransonga ya ngamba batu wowe. Nengana taina songa jivaka na ange muramandani katutuliba wowe. Nengana ransonga. Shonchongela mukamila sandi chogende. Mama ange ya mugamba ukuwa somo ane wange. Muzimbi dobu sobo zobulina. Eda chariko. Bwendi kili zobu fumba manye nyumba jenja gale vido tobi ange. Ni mama ange jaya gale. Kati ochimanyi ebyo nebisobola okubawo Habiba. Ochimanyi ebyo nebisobola okubawo. Nenga Habiba yegomba bufumbo. Biba lindako. Ochimanyi ebyo nebisobola okubawo. Habiba yegomba bufumbo. Wallahi wegomba. Owegomba Habiba. Owegomba ne Habiba wekuta kubisubi woti wegumya. Wallahi wegomba. Byonna bi all your goals byafuka mchala woyo msajja. All your goals zakufuka mchala woyo. Wegumya Habiba ogana bugayi. Ne wembera nambeza as long as I'm sexually and financially satisfied. Habiba chafa kwa sex. That is me. Mbebo na sex. Okay, wasabi anebao ngata kwa sex singa kwa sente zoka. Kati oli mufumbo. Habiba chafa. Ono si mufumbo. Oli mufumbo. Are two different people, Habiba. Sex ati ya siga ze chitiba cha. Ono proud side chick. Kati sex haina chitiba cha. Oli proud married woman. Sex tacha haina chitiba. Wangawe ya lingeda. Sex is everywhere. Neku mtu mitani wa msaji afuna sex. Walowele kune gai nga uwe. Tasa wakubana ye. Inze. Tasa wakubana ye. Chari chihulika chitango ina gai nga uwe. Tasa wakubana ye. Currently, ama masaji ya bali singo, babi la bavu. Nekone masaji ya nga bakazi bababa zimbi, babi la msente. Ancho uudida. Shogeda. Katinza wame masaji ya bali singo ya nkwana, kone muga amba soko wase. Ransonga, tebali neba, tebali behind them. Nabagambi Habiba taina qualities zizimba msajja taina qualities zifuzwa msajja taina qualities Habiba chida kwa mbulamu Habiba ina sente chizibo msajja taina Habiba chida kwa mbulamu so as long as msajja anga 35 and above nga ina sente Alan I'm ready to settle Habiba ina chick not your wife and Habiba Habiba chechini ndoza otegedde abakazi ko bajjo busungu nyamba nyinyi nyamba nyinyi ate yochogambye buchota sohola kolo mlala bwachikola bamuzira Habiba ye kuba mpira ndiye mugamba mbutu ntibatu vude wala Habiba nze siri mufumbo but ndabye kuba fumbo ana limfumbidwa ako omusajja ali kuchogambye chochogambye mambo I can't date omusajja tayina chalina kati osatsira omukazi oya amfumbidwa nga tayina chalina Habiba ochegera kunsonga yale omusajja botayagala kwa bana tayina chalina waliwo omukyalo ono amugumira naye bako kibatuukako kati gwe omusajja bwakufuna muntu yozo omukyalo ono Akati ati nze nkuganga sikiganya eto wabula nkuganga abakazi kubajja obusungu ebyogamba mu abakazi sonya babera bita bawito byabo bya abasajja cha ino obusungu antu seko cha ayagala nze city oja chifuna ati che ninze nange temu tem nze singa nafa bachwa mu obudde bachwa mu obudde e kirungi gwa chesa bidato ko musabi era mukama wajjo chikuwa mama wo akwate omulambo gwa chagamo mwana wange bamutidde wange kwa gamsa jya mfumbo ane si kwa gamsa jya mfumbo wabula kujoga kujoka manyiro nacho nina kamanyira te kanji Habiba naye ate alisi kyewera bibba tunyuma nganze mujjawo oshegera bino byo yogera wabula yo chimayi Habiba nyuma mujjawo Habiba is constant rema muloko bachiboko rema muloko alisi muloko ateze ndi musilamu oshegera we abalenti mungu yagamba bino kusoma kole chi ba wase more than one nji anytime musobana no gamba nti awoli mutufu kati nkoye wasaidi chiki kambere mchawe abalenti ze Habiba ayego bobu chala anti ujo I'm not interested in marriage. I'm not. But bulishimu chokola. Chakweza msajja wa munno afuke wuwo. Singana liwa kumweza Alice. Chino chogira msajja chimanya jabira. Singana mwezi. Tosabola. Habiba tosabola basajja balimba. Omsremo msajja kuwa assurance. Kama. Rema, omusajja omufumba kuwa assurance. Na kulaga nti everything. Yes. Simu kulu nyo, but simu kwa kuwa katategeda. Habiba, ile chamgu mtu. Habiba. Nzo obulamu bwange bonna wali kubawo abali bukunyumiza naye life eno gyolaba ekufuula kyotamaanyi katonda tetwalinaako buyinza
ekatunde tutoina akobo yinza ne all in all bufumbo na being side chick abafumbo abachala abafumbo chemba saba mubere bufumbo bamufumbo because ebine bintu bya ba side chick bobba wafunya omuwala ambunono byembo tani so mule kanida ku social media tani sokola we bati I'm telling you abana bantu mbawa bamanyi kubanga buli msajja yenna ali eyo abasajja bamwe bagali kuba fete tuina manyi basobola basajja bamwe nga atare manesha leo tukaisena ngo namanya agrana gakugwa ngo omchala maka so kuswa ne bawo chimanyi no swa ne bawo ne bawo tukanga amanyi kuzala emyaka jikendera se kuzala tusoma mumu wanene yes bandi baina abana na yango omusa kumpi no mtunga taina mwana nga chigata ngatumaiza program ya fere na kula leo rema Bulema gina kupa submission ye, nda chikange mwema. Rema, abachala be waka, basa na bachiyambi. Oba teba inachakolo wabagalo, wate bagala wajabafuna. Tewa ba submitika, Rema yeka ya yogela. Echintu che, abakazi, teli mkazi asa muja we. Eche chubuza oliba dochi, chubuza basajia. But, nasa jia nyina kucho. Teli mkazi asa wala gamanti wa msajia wa mnyambeko. Ni wakutamatia okujja katuko kutamatira ngabanzo kuzazzaako wetamiddwa no gamba oba jale wataliyo yamanyi kankole byange nkuza abaana okimanyi teriyo kati atefa abachala omanyi lwaki ba side chick bewo oba bewo buyinza nti no bawangudde oba abala banga ya owning omusajja kubanga kiri kye nagambye nti omusajja aluma aya ni bwokwana oba mumbi ne mchala wonga ngakitegedde but remember nze nyumba nyino playing nyo nice obutakumala ako bido okuba nti nno okulaga nti nno inza asinga oba anyiga anyige but remember teri muntu mupya mubi omuntu yena yena omupya ajira mu mbeera nnungi era nange ogenda kola tukalaza nge ntuufu ngate nange omaze okukola ki okunzizaako nange nentegera obulumi obwo bwe bayitamu so abakyala these men bano basajja kiba ino okubeera nabo kyateeka natamutegeera ujali yes this is the truth is that truth Yes, chiruma kuba ndi mukazi banje bagenda kogera yayogera cha yogera chi batigegana mazi bakatogera katiri mukazi ayagala okitegera ate necho kulala bi nechilala binga a side chick is a choice okimanyi twasobola kuba omusajja akwagala ntaina addo mukazi nga gotoma agala ofira kuwa munno ngo oina akwagala akufira ka akusobola kuwa buli kimya tegeto lidde natigira nti okwali toina kino naye nga tomwagala nga gwa mirembo jo jifuna mwana omwami katinza che nze che sagala Side cheek kulumba mukazi buli mwabere muleni ye ate nabachala bafumbo mwefeko abateefaako mweyongere okwefaako kuba nti no siga mambo nno bino ebintu tubyogera kubanga era buli muntu alinayo omuntu era tuli oli mukulu okutegeera nti nno but n'omukazi naye alabika obita nyuma okitegeera tutetenkanye mu ngeri emombi enda teri alina ssente olabike bulungi omukyala wo omwami wo n'oba omugera mu kifone waba kututeko out atunulira omukazi we nabatunulira eri naye alaba abasajja batunulira mukyala we agenda kubeera confident but olwa otufukanye nakijanga gya maaso g'omukyamwami wo nakyera si kirungi osobola okubeera omunene naye nkolabika bulungi okitegeera osobola okubeera omufumbo ng'okola enjala tekijja kukala njala omusajja akuwa n'osiba emiggo todde mugisiba okitegeera ti bano abasajja bo balaba bano gy'omutwalira bano basaidi chiki bavuganye abasajja baffe speed kuba ye akuuma klasi ye okitegeera nze mbadde nsaba tulabike bulungi abakyala bafuma mulabikire bulungi abaami bammwe nga okyokwenda bati omukazi era okulabika obulungi kya buntu okitegeera n'aba side chick temumanyire abasajja bakazi bamusanze n'abasajja baabwe tekinyuma okujjako ng'asusse basuka muwe bati wakugambako aba ayagala kufulumya kintu ku mutima osobola n'okwegaana tena kyekikujjako gwena osigala ng'oyagala muntu wo nze ndaba wetugenda okubeera mwene ensi kubanga abasajja balina okwenda Ate era abasajja benda kuba kazi. Kale, Rema webale nnyo. Ngenda ku katukole mu katuna wetu tukomewo. Nagami nga sinolekera sinema. Bano babayisi ba OHC, Organic Health Cafe. Nkugambye kati be bakabaka mu kujjanjaba endwadde zonna ate nga bakozesa eddagala eryaffe ery'obutonde. Ekisookera ddala basooka kukebera ne bamanya ddagala kiri weetaaga. Ne bw'oba ng'oyagala kusala mugejjo. Obanga olinamu ebizimbe bikusumbwa mu lubuto, olinamu stressi, oba lususu, olinamu okulumizibwa mu lubuto munda, oba olina kandida. Nkugeye bakujjanjaba, basooka kukebera, oba olina sukaali, oba olina mugaba.
Uwo ya gala kusara kumugejo. Amazima gali nti ensonga zona zona zona. OHC. Organic Health Cafe. Mbasangi wawo chivuatule kufamatiki moro. Mazima gali nti ensonga eno bajimanyi. Eranga bachifaba kula bulu nyoka mala. Namba ze simu kweziriba kubile koge ne maso no kuyambiwa. Alice. Submission yo nga tumaliriza. So, abachala abafumbo. Chenandi bagambi. Nabwala bagalo fumbirwa. Musoke mwela bilide, mufanane bulungi. Ato mkazi yeno mfumbo, toti anga zino nsoela za kutoi. Toti anga mkoka, antie nkuba ejalumu, ejemirundi ebidi mwezi, neyekola mkoka na janga mungi, abajavawo. Toti abu malaya, malaya abu nubukazi. Tonova. Tonova, tova wa msajia wo, fumba. Bonya antibawa afunyi wa mkazi, wela bilide ngo mchala. Na wika bulunji, ilanga rema waga mitu wa mkazi afano ubita sanyusa. Jesus, chingi. No baga manesha na msavile nyo alasa jaba mwe. Because most of these girls are demons. They are devils. Mbala sao kunsiku jastani alimbu fumbo mungi nyo. Katiba nostani na yesa yunasani ya umenya wana agenda. Atebo chiba cheta agisamulo ge. Mutubalo ge. Hey, osolo kusaba ne bigana. Mumulo ge mugende. Babalo ge. Omusajja aluma bakigana akole mchidamu mu buloge. Oboka sula dalu, obaka mu buloge. Anyway, side chick ye nali yachinza kuvamba. First of all. Yo gana side chick banu. Of course, kati abafumbo bagambe ti nawe banu. Baba baku empi ku machale chido. Anyway, basi chikabali yeyo. Mwana mwana. First of all, kukuti labana ichintu bulogoze mpala no mulogo no musiyazo bulamu bwange. Omulogo no musiyazi tonsembelera. Nesa chikali yeyo toina kuloga musajja ku winning amutima gwe. Do what you're supposed to do as a woman. Oshitegera. Echo kubiri. Omukazi yenna yenna bwakulumba ku simu. Enamba yange weli ku bayo ku TikTok omumanyi. Oshitegera. Gwe nkubira simu, emotoka weli elimu amafuta nzenzije. Mulwane. Oshitegera chintu kyo. Kube mu kiboko. Nenga ekyamagezi kyenyinza bagamba kiri ekintu kimu. Tolumba nga mukazi wa musajja. Bwakulumba mpita. Naye wabata kulumbye, leave them alone. Those women have a lot in them, like baina bingi nyo. Biba sirikideyo. Oshitegera. Tolumba mukazi wa musajja. Wabata kulumbye. Naye bwakulumba kuba. Naye wabata kulumbye muleke. Oshitegera. Ojo kuichenyizo bagamba. Tobelanga singo. Ngolio yowoza anku ze sina musajja. Ngowoza anku wana bafumbo. That is not a reason. Eyo sinsonga. Tebanga konsonga. Mbochi? Base. Tobelanga singo. Ngolio oleka na mbunze. Awasajja banku wana naye buzibu bafumbo. That is not a reason. Oshitegera, nebo chinonyeleza monsiyo na mubachiri magezi. Abasajja batono kuba kazi. Banji. Abasajja batono kuba kazi. Banji. Echochon chikugamba, abakazi banji, banji kuba kazi. Oshitegera, abakazi banji kuba sajja. Oshitegera, soto bere yungo wazda sima abankuwa na mafumbo. Whereby into you can even win a married man, unaliwa na avao. Weno wamba maka. Oshitegera, so date your married man in peace. Tolumba bela wa mirembe. Asolo kubanga bikisabu. Bane mulekera kugambala mizina abachala bano bibambala. Oshitegera? Kugamba bani. Abachala bafumbo. Aba side chick mulekera kugambala mizina abachala bafumbo bibambala. Bano bakastoma bazidira za abaya. Abaya jambale ngogenda mu public. Nebo bele waka no mwami wo. Kindly if it's possible. Tula we gale sike jinga alaba mupira wali. Ebe bibagala okulaba byebibendesa ku bachala babwe. Oshitegera? Byebibendesa. Nawe omukyala omufumbo namwe mbabuuliriro manyi mwabu lw'empisa. Oshitegera? Get some time funa abaana bo. Batwaleke wa muganda wa maama bo. Get some time with your husband. Otherwise. Ati bako wa. Biba bakazi bako wa. Ati bagende wabwe. Tebaina bakika. Bano bagende fa makatu gasobola. Aha. Biba yagala. Oshitegera? Oshitegera? Habiba ayagala ufumbo. No, sicha ufumbo. Habibo, no, nyabufumbo. Many of you, muli mumaka lwa abana, abasajja tewagenda nga kwa wamwe. Muli mumaka, Habiba, muli banaku wamwe. Ano, nyabufumbo. Abasajja, baba je wamwe. Habiba, nawe naku ye kwa gazo msajjo mfumbo. Naku, wagambie omwagala ko bintu byakuwa. Nenyumbo gambie jaku zimbira, jo yagala. Yansanga, yakusango limunaku.
yakusanga oli munaku era no gamba yakusanga oli munaku naku yekwagaza naku yekwagaza omusajja omufungo kuba all your points zo stating habiba sente bintu chiki ali eyo. Let me tell you something. Bana bakazi be waka tobereyo no wozo omusajja wange tasuze nange alina mukazi we baba begunda bekuba oshitegera bali mu mbiranye rafinye emirembe ali nawe wamwe wamwe bali bana lwa kuba because of the devil bekuba because of the devil young satan. Are your parents proud of the status you are? They are not. First of all abasajja batuzaala nga batusubira mu ssanyu. So muzadde buli omu wa sukaali n'omutera akakadde kwa kaawu n'akawunga ak'omutwalo kilo ttaano abamu bafumbo naye tebatwalangako yadde sukaali ewaabwe. Can you be a father ng'oli happy mwana wo ali eri afumbira nga tolyangako yadde ekintu kyadde ekyo nakulaba jjajjawo omutwalidde akawunga kilo ttaano zaagumu bbiri kawunga yatwalira jjajjawe ku live ngali ku live ateseko ebijanjalo oba bya 25 kagumu bili akawunga kaliko no mchewe ogwendo enekitundu chip things buto sukari jjajjalacho amtu ira akawunga akogumu ebiri nakala ba ku live iyo aiso akawunga akogumu ebiri bana ishero tusula kugwera mugondi kawunga kagumu bibiri ke mutwalira abazadde ne bijanjalo bya bibiri shitwa bibi yanga ko bali ya nyama biwa batwalira atanya mabali yambo ku live naliko amma for now tubadde ne re masemambo tubadde ne habiba nambiro devo then tu ne Alice na male side yeno eno show comment section ye joke salawo mutekem comment section nawo mgambe she komewo chimanyi banji mujja gama anti akotoka komi yao akotoka komi yao na ye omanyi sheno elimu buli muntu wachika kubanga these are all people that we live with in the society. So buli omanyi na society ya representing zizo nanzi representing so remo gama side chika abeyo nowe waka abeyo sigamba ina Aina kubayo. Kesa ya chija uchani. Neba jaje bafe bafumanga neba jabawe. Nero akumanti waliyo the those small devils. Ababi. Ero small devil. That young devil. Bafumba baloge they are the devils themselves. But amma jaje bafumanga mwela. Introducing Mapalo period pants, a disposable sanitary pad, good for heavy flow periods and maternity, designed like pants, that easy to wear with 4 layers of cotton, that leak proof, comfortable, highly absorbent, breathable and affordable. Very good for the night with no worry of spotting. Whether you are at work, at school, at the gym or traveling for long distances, Mapalo has you covered. Simply dispose of them when done. It's that easy. Get yours at retail shops, supermarkets or pharmacies countrywide, or find us at Cherubo Complex, room 213 and 316 Bukoto Chisasi Road, or call us.